Leero netiwaaka simanyi kwevudde kututaataganya eneye kandabe endowooza leero eyinza okuba ng'eterere simanyi muddeemu mukomewo bweddamu netutaataganya nga sobola ba invaitinga ng'omulamu wange tereka nga tugutandikirako enkya muddeemu mukomewo netiwaaka bwegaana kati kano nga sobola ba invaitinga ate si omulamu nga tugukolako enkya kubanga omulamwa mukulu nnyo ate sobola nze kubeera nga nze njogera nzekka tulina okubanga ndina mmwe nga tusayira wamu amagezi kati ngezezaako essimu endala simanyi lwaki ero netiwaaka etutimaye nnyo netiwaaka etusumbuye nnyo naye nga mudde mukomewo mu invaitinge bannammwe tulabe nga tusobola okula nga tutambuza omulamwa guno simanyi lwero netiwaaka lwaki etutimaye bwegaana mulamwa kitegeeza guba gusuze nga tujja gwogerako enkya kubanga omulamwa mukulu ate omulamwa gw'abantu buli eza UAE atulina gurupu ezo eza UAE Ugandans in UAE Ugandans at heart mushealinge mu gurupu ezo zonna abaana baffe abali mu gurupu ezo basobole okumanya nti tulina omulamwa gwe twogerako Mutesa Sulemanuel nsanyusa okulaba Mutesasira enetiwaaka erabika eteredde kati invaitinga omulamwa mulungi ne netiwaaka simanyi leero eyagadde egulinnyemu ate nga bulijjo netiwaaka eba kiriya nnyo simanyi ali mu kutaataaganya netiwaaka yaffe naye manyi ntukomyewo nsobola kati nga sumaya osobola okukomawo sumaya osobola okukomawo walajanyedda Sumayo osobola okukoma walaja nyedda abaka twegattako tuli mu kwogera ku kye bayita Middle East countries ensonga ezo I can't even see you my comrade temundaba abaka tusobola okuyinvaitinga ngezezaamu awo tusobola okuyinvaitinga mpolampola kubanga omulamwa mukulu nnyo ati si bwegunaasula tunaaguddamu n'enkya kubanga omulamwa gwaleero mukulu nnyo nga tulwanira bannaffe abali mu nsi z'abawalabu nze nabagaa segirinye wali ekisowata ajalaompulira enkuulira okusookera ddala nsooka okwebaza honorable okubanga osobodde okuleeta ku nsonga ddala eruma abangi naddala abakyala naye nga nze kyenyinza okwagala okwogerako olwaleero biri ebintu nga bisatu si bingi kati honorable ekiriwo mu mawanga g'abawarabu ennaku zino kyakutwala nsigo z'abaana nakugamba nti besse bakutwala kampuni ekutwala ekisinga okunnuma ne kampuni ziveeyo nga zimatiza abaana aboogendamu balungi naye nga nabo tebabalabangako kubanga ekintu kiri nti kampani zikwatagana na kampani zirinaabo wabula kampani ntini nnyo zikwatagana ne babosi direct nga kampani eva uganda nekwatagana ne bosi eno mubawarabu direct kampani zikwatagana n'amakampani ganabaago kumbi n'amakampani agali eno mu bawarabu nago galina ebigendererwa byago sagirinya abaana babajjamu ensigo ekyatuuse ne ku mukwano gwange wiiki satu emabega bamutwale jordan agenze kukola waka atuuse bulungi bamwaniriza bamuwadde essanyu bamutwala ku mediko teyadda batandika tugamba bamutwala ku mediko mbu bamukebere oba mulamu bikitali lubuto bikina nti wotuuka neeyo naye baddamu ne bakkebera teyadda twaddamu okuwulira batugamba mbu avudde waggulu ku makalina n'agwa ne tugamba ku lwaki bulijjo wano bakwata abaana nga babakanyuga okuva waggulu ku makalina ne bagwa ku lwaki tebakwata obutambi ne babutusindikira nti nno omuntu wamwe afudde mu ngeri bweti naye ne bamala omutugiramu ensigo ze ne bamala ne batusindikira omulambo oguli empty ne batugamba omuntu wamwe wuyo nga yenna afuuse green honorable nkubuulira ebintu bingi ebiri embawarabu
in that nange byali bintuuse kunnumira wamu n'abalala abakyaliyo mpulira nga mba mpulira bubi nnyo nnyo olw'ensonga ne ba ambasada be tugamba ba ambasada honorable ba ambasada temuli balimba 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 ba ambasada ne nyini nyini be bakwata abana ne babawaayo mu bakama baabwe ne babakuba emiggo nze nakirabako nze kennyini nyini nyini ku embasemu sijja kwogera nsi ne bakwata omwana ne bamuddiza boosi mukama wa amazoggulirira ba ambasada abo be tuyita ba ambasada ne bamuzzayo omwana ne bamukuba emiggo omwana n'addamu n'atoloka abaana ennaku zino kati batoloka butolozi kuba ebintu by'ogamba nti mutuze ku ofiisi ofiisi zembawarabu tezikyakola ofiisi zembawarabu tezikyakola tezikyayamba kasita ogamba bakuze ku ofiisi we batagamba nti wesse bo kennyini bakwettira omulambo ne bagusuula ku kkubo ekyennaku zino nze waliwo gurupu bagiyita Lives in Saudi Arabia Lives in Arab Countries eriko okwo ku Facebook buli lunaku bateekako nti nnono baamuse ne bamuteeka wali ku kkubo ennaku zino kati kye bakola we batakuggyamu ebyo bakwettira bo kennyini ne bakuteeka wali oba ne bakukwata ne bakutta ne bakusuula omulambo gwe gye bagusudde ne baguteekako ne passport yo ne bagamba omwana yatolose n'adduka ne yettira eyo kumbe nga bo bennyini be babatta abaana ne gye baddukira tebamanyiiyo gye bava tebamanyiiyo bakampuni ge beesiga kampuni nze wenali omulundi gwe najja eno yali 2015 kampuni eyandeeta yaŋŋamba kasita twamala bulungi nnyo okubuuka immigration wali ne batugamba kasita mubuukusaawo ffe tetubamanyi ffe tetubamanyi muli ku lwammwe temwogeranga nti muva mu kampuni bwe teebereza naye okulire ambasada we kasita twaveeyo bakulindyalindi ogenda kukola awantu wo ati gy'otuuse abantu tobamanyi olulimi tolumanyi tomanyi wotandikira bagaanye essimu abaana abasinga abattibwa ambasada babagaana masimu era omuwarabu yenna yenna ng'anaawangula omwana yenna asooka mmuggyako mpuliziganya awo alina omutulugunya kakibe ki kakibe ki kasita omwana abula empuliziganya awo omuwarabu aba amulina ambasada ne ntuuka nange nalemererwa nze nange natoloka butolosi ne ŋŋenda ku minisi nadduka buddusi basajja abawarabu beeno be banyamba beeyo ebuwarabu gye nali ne ntuuka ne ŋŋenda ku poliisi baagala kukozesa buli akulabako akulaba nga kyakukozesebwa buli akulabako ayagala kwebakako n'ovaayo olwo n'oluwo n'otambulira ku allah allah nyamba allah nyamba allah nyamba n'otuuka n'ogera ku ministry of labor kye nalaba te ku ministry of labor nagamba siridda mubawanga g'abawarabu bambasada be bagamba be basinga okunnyiiza ambasada yennyini akwata omwana n'amuwaayo omwana ne bamukuba emiggo paka waayogera nti njagala kukola naye nga ku lwaki omwana n'atuuka okgenda gye bamuzza ne bamutulugunya ne bamusalaasala ne baleeta omwana nga bamusaze nti abaana bangi babagule ye Kampala sijja kulimba ambasada nze kino nakirabako nze nganze bagula abaana okuva e Uganda ne bamuleeta eno nga naye bosi gwe bamuleetedde amakampuni ŋŋenda ganenyama kitini kuba nago gye gatuleeta tegajjangayo tegabamanyi gakwatagana na kampani zeeno eno naye waliyo kampani ezinoonyeza abantu emirimu abali emitala w'amawanga abali oba e Uganda ng'eri eno enoonyeza abantu ba Uganda mirimu kati bakwatagana na makampani abakampani ne banoonya abaana beebo ba agenti abanoonya abaana ne batukola ki ffe kennyini ffe abeetunda wetutuuka eno abakampani geeno gaba tegatumanyi gaba bye batugamba bya bulimba olumala nga tuyogera bazize ku kampani nga bakuba nina n'omwana omulala wano njagala nnyo okubanga mbawanya amagezi mu groups endala zetuvaamu omwana naye ali eyo tebamusasula myezi mukaaga akola ayina abaana e Uganda ate abaana nga tebali mu bantu be yasalawo agende akolerere abaana be olw'ensonga zezimu atuuse eno tebamusasula bamumma ekyokulya
Na yemba nebuza, bana abajja waliwo omwaka gwe nalikeno president wafe. Nze muita president wange, ya byakola tebinsanyusa. President wafe, nave Uganda na jana acha, yajja e Saudi, nakola bichi, nakola bichi. Eh? Neba kiriziganya, neba saini ngenda gano, teri kudamu tulugunya bana. Teri kudamu tulugunya bana, ya ita bana, naba kunganya, neba mwurire nsonga ze. Nze change chensingo okusaba okubanga bateke sira. Bakunganye nga abaana basobodde. Mwaga makampani agaji enu nago bagamanye agatunyeza abaana beene emirimu. Kampani eziri e Uganda zipresenting amakampani agagula abaana e Uganda eri Ministry of Gender and Labour. Bamale be bamala ogakola ki? Oga presentingayo. Bamale ababajja eno ene mbawarabu nti bazze kusimanya biki by'abaana bali eno. Bwe bajja bayita abaana mu mwaga amakampani agamakampani agali eyo gakubire babbosa abalina abaana abannayuganda bagende wali abaana bababuulira ensonga. Bye bagamba mbu abaana bali bulungi, abaana tebali bulungi, abali obulungi osanga omu ku kkumi. Nkubule honorable, abaana babatta. Abaana babatta, abaana babatta. Buli lunaku omwana afa, buli lunaku omwana bamusala asala. Basala asala wano omwana nga omusajja yamugula dokita, ng'amugamba gwe nakugula ssente zange. Nakugula ssente zange. Osobola okumpa obukadde musanvu gwe nakugula, naye obukadde musanvu buki bw'okwata olususu lwa muno nga ddala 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 tomukubye nakalifomu n'otandika olusala asala. Bwe yamala omusala asala wasala watunga olwayiga experience ma experiments za biki nga wasala watunga wasala watunga wayagala olaba ku kibumba asala bulubiri mubiri gwa munne ng'akirabako nga ddawo ng'atungako mbu ayiga kutunga olwamala ng'asuula eri ku poliisi. Poliisi nga naye bimusobya omwana yafiirawo nga basiba mu kiveera nga batwala ku Ministry of Labour nga bayatandikawo kubookya abalemerayo bayokya bookye evvo nga bakanyuga. Naye nga kyensinga okusaba honorable n'abalala ka bajje kubanga sinze nze kaalumwa. Kyensinga okusaba aba abajja eno mu mawanga g'Abawarabu nti nno bazze kukulaba baana kwogere kuteesagana n'amawanga g'Abawarabu kyaba bakola bakole kampani ezitwala ezigula abaana okuva e Uganda kubanga kino tekiriimu nti bosi yagula omwana ye bosi agenda mu kampani. Kampani n'egula omwana ye kampani eteesa na bosi. Boss company negula omwana okuva mu company ze Uganda. Aba company ze Uganda zirete na abaana cheziba zikola zitwalengayo company eze zigula abaana okuva eno mbawarabu ezigula abaana e Uganda. Webalanga abanga wazze ezo company ziba ne details sijja kulimba. Nze bana abantu nabeegombako ekintu kimu nti woyingira ensi yaabwe ne woolaga woogenda okubeera bamanyiwo. Ne bosi wo kubanze we natuuka nali sina na simu nga sina namba ya bosi sibimanyi sibamanyi. Naye kyanneewunsanya okubanga ne namba ya bosi bagiyina. Buli kimu baba bakiyina buli kimu baba bakiyina kasi toyingira wetta. Ne bosi wo be bamukubira essimu n'akukima ku kisaawe. Oba eyo kampani yakugula ba agensi ne bakukima ku kisaawe. Nti omuntu w'atuuse. Kati kyembeera njagala babeere nga bakwatagana ne kampani ezo. We batuuka eno kampani ezo zikubire bakama b'abaana abo babengayo abaana be bayita bababuuze kuba abaana bamanya ebintu bingi lwakusirika tebalina masimu tebalina ddoboozi tebalina maloboozi. Twagala eddoboozi eri abaana abawarabu eri abaana abakolera mu nsi z'abawarabu kubanga tebalina waakuddukira tebalina waakuddukira. Byebyo ebyange. Mwanyina ze bambi webale nyo webalire ddala. Naye tokaaba endaku omwami ngira byekuyitamu nnyo naye tokaaba. Nze nnumwa lwakubanga nti gavumenti yaffe yo efunamu kyokka ate abagenda okukola tebafunamu. Okwata obusente bw'obulaba ng'obungi ng'okyali Uganda kuba ennaku eba yakkuba naye olutoke n'obusente temuli. Sente temuli. Ogenda otandika ozisindikako Western Union zitusala nga abasala abaana abakola mu gavumenti. Zitusala sente nyingi.
naye nga kyensaba kyekyo ekyange nsaba omulanga gwange gutuuke kw'abo abakwatibwako bawere nga bakolagana nezi kampani eziri eno mbawala bwe zigula abaana e Uganda kuba teri bosi agula mwana Uganda straight taliiyo. Bambi mwanyi nazobala nnyo bagere ddala amwanyi nazanjala bambi ayogedde nnyo bane buli ali ku peji kuno sheyalinga lwaki guno omulamwa gwaleero ate mukulu nnyo buli ali ku peji kuno sheyalinga omulamwa gwaleero mukulu nnyo nga tulwanira baganda baffe abali mu nsi z'abawalabu ebintu bingi nnyo ebituuse ku baana mbabuulira mazima ebintu bingi nnyo kuno kuliko gurupu za Ugandans in UAE, Ugandans in Dubai, Ugandans in Sharjah zonna mu zesheyalinge mu zonna nga twogera ku nsonga y'abaana baffe abali mu nsi z'abawalabu abaana baffe abo bafunye ebizibu bingi nnyo Sumaya simanyi netiwaaka yeeganye ngezaako okuteekako ate nondaga nti gweoyigino walinze essimu endaga fone dikira indi endaga dikira indi simanyi lwaki ate ngoyo yensobodde omuyinvu kati nkulawe baawo okonekitinga naye totuuka Sumaya oyina ensonga okuva obwedde olaajana njagala nkuleete ndabe ng'otema atema ensonga njagala nkuleete tulina omukisa nti Honorable Fred Mukasambidde kwali mulamwa guno gumukutteko nnyo n'emirimu egimu agiwummu naye embeera eri mu nsi z'abawalabu nzibu nnyo abaana babajjamu ensigo abaana babajjamu ensigo ekyo kituluma baana baffe okubajjamu ensigo abaana ne babasuula abamu mu gundi abaana bamu ne babasuula mu mazzi ate ne beekwasa nti omwana yadde awuga ne yeesuula mu mazzi yabadde awuga ne yeesuula mu mazzi mbu n'alemererwa olwekyo njagala buli ali wano sheyalinga ku lw'omulamwa guno gurupu zonna zonna ezo eza Sharjah ezaawa zonna zonna muzisheyalingemu nga twogera ku mulamwa guno tugenda gwogerako leero n'enkya naluli paka nga gavumenti ekiyingiddemu ate mumumanyise girinya bwe mantandise ku kintu okijjako engalo nga tumaze okulaba nti kiyingiddwamu mulaba Honorable Fred Mukasambidde atekinga notisi kati buli waali bulira kyemulaajana n'anootinga buli waawulira kyemulaajana n'anootinga buli waawulira kyemulaajana n'anootinga lwaki kyanoonya alabe ayambye atya olwekyo Honorable Fred Mukasambidde tukwebaza bambi agambye yagenda kubeerawo ku lwammwe buli kyalaba kyemulaajana ng'anootinga buli kyalaba kyemulaajana ng'anootinga agenda kutebolinga motion mu paliyamenti ya East African alabe ng'abaana baffe bayambibwa n'olwekyo nsaba buli gwe tuleeta yogera ebizibu byosanga eyo kiki ekiri eyo ekituufu ki nze najjayo lumu ekituufu ki kuba njagala kukola yo ate nteekateeka nkomewo olukyala lirodedi ebukunaana kwe kusima kwammwe nja kukwatagana Honorable Fred Mukasambidde tujjeeyo tulabe bwe tuba miitinga tumanye ebizibu by'abaana ki kubanga abantu bonna bonna ba MP abagenda ebweru bwe batuukeyo balya buli masappe batuukeyo bakyakala bukyakazi abagenda Dubai basibira ku Burj Khalifa bagenda mu Dubai Moro ne baleka abaana baffe abali mu kunyigirizibwa kakyemba mukola just gamma to invite me nsindike busindisi request kubanga bwe mbateekako temutuuka bwe mbateekako nsobeddwa temutuuka ate oli omumwanyi nazaavuddeko yasobodde okutuuka era neetuwa kati musuku kubanga guno omulamwa mukulu nnyo mwanyi naze gayita Honorable Jebale ko ssebo kale mukwano nawe Jebale oli mu nsi z'abuwalabu ndi mu nsi z'abuwalabu mukwano webale tuweereza amina kati gwe guno omulamwa gukwatako nnyo naye mbadde nakatuuka sinabitegeera naye bwe nsanze nga muli ku mulamwa guno ninjagala nkyogerekokko bannaye tubonaabona mu nsi zino tubeerayo naye si lwa mirembe mukwano tuve ewaffe nga twagala oluusi ne tuvaayo nga tetumanyi bizibu byetugenda ttomera naye olw'embeera n'osalawo n'oguma naye nze kyenjagala okwogerako be bantu bano abatuleeta nga bw'omanya akasente ke Uganda ogenda n'oteekamu akasente n'oteekamu n'otuuka eno ate n'obalaajanira nga tebakyakumanyi n'ogezaako okulaajana kati abantu abeeno bw'ogezaako okulaajanira eri gye wava oba olulimi lwe mukwasaganya
batandika okulimba bali abeewaffe okitegeera kati ate owewaffe n'abeera ng'alinga akusindika mu nkomyo mwennyini n'abagamba abaana bannayuganda banafu bannayuganda tebaagala kukola ne kati ffe abatambuddeko era abababaddemu bano abantu kuba tugenzeeko ku maofisi ag'enjawulo nga bagamba omunnayuganda mukozi segirinya mu nsi z'abawalabu bawaanayuganda bannayuganda nga bwe tumanyi okukola okitegeera tumanyi okukola naye akasente tufuna katono uganda be bakyasinze okufuna ssente entono twogedde n'aba bangladesh twogedde n'aba ethiopia twogedde ne banna kenya kubanga nze kati wendi wali nze okuba waliwo banna kenya bana ng'olaba balina enjawulo ku nze ne weebuuza lwaki kati nze ensi gye ndimu twalabye ku mawulire nga bagamba nti uganda gye yakkiriza okuleeta abantu naye tufuna ssente entono nnyo yadde nga bakkiriza kati jjuzi waliwo akakiiko kabakulembeze oba ba MPs oba ki kale abakwata ku bakozi abajja mu nsi muno naye natuula ku TV ndabe atukiikirira bannayuganda mu Katonda mu ggulu teyaliiyo era mukama wange yambuuza mwe aba Uganda temuyina abakulira wano omanyi okwekaza bwe nagamba okwedifendinga nga nze namugamba tebazze naye I have my human rights ekitegeera okwagala okumwekalizaako ne mugamba tuvaayo nga tumaze osoma ebyamateeka tuyina amateeka tumanyi amateeka bwe tuyina okugatambuza okitegeera naye nga tuyita mu mbeera nze gwolaba nabonaabona ne ntuuka ne ndajanira ofiisi yange nga ndaba tebaliiyo luvannyuma nnyo nga wayise emyezi ng'esatu bankubira naye nga mmaze okwerwanako ng'omuntu kuba ekiseera kyatukane nga kati nina okuba n'amagezi amazaale nina okwerwanirira nga nina okukala ng'omuntu ne ngaba bano abantu sijja batya nnyo mukama n'ankwatirako ne ntereera naye bwe nateera nabalaga nti nange nina bye mmanyi bye nsomye naye nga nasoma biki twasomako teri kadamu gwe baleeta ng'asomye mateeka okitegeera nekwekaza kwekaza olw'ensonga nti ensi yaffe tetufuddeeko naye nga gavumenti eraga nti yasayininga ne zino ensi nga gye tulina okujja n'olaajanira poliisi ne bakubuuza abeewammwe ne bakubuuza bwe batuukayo ne babasaba ssente ate ze batayina ate ze mutayina kitegeera kati essaawa zino tuli eno tulina bannaffe abali mu makomera naye tetulina nabwe tubalwanirira tetuyina bwe tubalwanirira naye nga gye bali mu makomera amasimu baagabajjako naye nga gye bali mu makomera banaye jordan mugamba nti bagamba nti nsi nnungi kale gye bali abalungi naye ate ababonaabona bangi kuba abaana gye bali mu makomera essaawa zino nnina omwana andaja essimu baagimuggyeko tetumanyi bwe tumuyamba lwakuba nti kale twagezezaako tukontaktinge n'abantu be naye ate nabo tetunnabafuna tunoonya bwe tumuyamba naye nga bbanga ddene twamusindika ku human rights mu kifo amannya ge bamuyita Ted Ruth nga yavaawa Uganda oba Mukono omanyi bwetutukeno aliwa ali Omani ali Jordan bwe tutuuka eno tuba baaluganda oba omuntu omumanyi oba tomumanyi tuba baaluganda kasita mwesanga kati tweyambayamba bwe tutyo bwe mulaba kiganyo kubanga twagezaako ne tuyiiya ne tumusindika ku human rights okumuyamba yamufunira omuntu naye afeze mufere kuba babadde bamukozesa bamugaba eyo afuna obusente bwakola bwe bamuggyako kati essaawa zino tetumanyi oba omwana mulamu oba mufu essimu baagimuggyako kati n'omuntu yennyini gwe tubadde tuyina nti essimu gwe tuyaayaanira atuyambe amuzze atusaba ssente kyokka nga bwe tubeera mu biyumba bino bye tubeeramu oyina sirikira nnakuyo ku mutima butagiraga bakama abo kwekengera nemulwanirira embeera mulwanira mu biyumba tofulume tobagambe nti munaye nina omuntu wange ali wali afiira wali tebajja kikkiriza kubanga ne ssente zennyini kati essaawa zino ne bwe tuba tuziina tetulina bwe tuzimutuusaako kuba buli muntu atya agamba bwe nnaakiraga abange bajja kunneekengera kati y'embeera eyo mwe tutambulira tuyisibwa bubi kituufu era kati kyensonga lwaki tuleese omulamwa guno tulabe nga tuyamba bannaffe tuyisibwa bubi
naye nga kirungi nze mbiguddemu sitegedde wa gye muvudde naye nga kyekyo banaamutuligirire ensi kati gye bagamba nti gavumenti yasayini nga mu butuufu tetulinayo embase ne bwe wabaayo meeting z'amawanga amalala zituula oba buluvannyuma lwa myezi esatu naye mazima teri munnayuganda yali azze kutweyimirira kubaako kyayogera tulaajanye boogereko ku ssente zetufuna teri yali avuddeyo twogerera neweebuuza ddala eyaffe temanyikiddwa nga tebagamba yakola contract ne Uganda nezina ensi Uganda yakola contract nezina ensi nga tulina okujja lwaki ffe ba OMP abafa oba baani oba bakulembeze bonna abo abakisaamu omukono lwaki tebavaayo ne batwogerera oyanza nnyo mwannyinaze kale mukwano weebali nnyo naye nga bambi omuwala abawala gye bali kuba balabika emabegako babadde nga baana kati simanyi oba abalala bazzeeyo oba abalala bakoze naye ng'oyo ye wenjogerera essaawa zino oba ali ku poliisi oba ali watwasembayo okwogera naye nga bamututte ku poliisi last week kuba kati tuyingidde wiiki eno naye tetumanyi wa wali yesterday twafunye ku ssimu nga batugamba tufune riyazi bina adde Uganda naye ng'ate naye mu kugenda era yatugamba kyemmanyi bagenda kunzijako essimu naye nabawa ssente zange kati ssente baazirya omuwala emyezi gy'akoledde ssente ze baganyo zimusasula kati ne kwegamba tetuli bulungi twaliza mutwetaaga abatwogerera naffe yadde ng'ensi baagikkiriza okuleeta abantu naye tebataddeyo buvunaanyizibwa kuba protectinga ye webale nnyo mwannyinaze kale ssebo webale nnyo mwannyinaffe mulamwa gwammwe saze kuleeta bantu leero kutema ensonga zino oba naguvaako mukaaga buli ali kuno nkusaba sheyalinga ku lw'abaganda baffe abali mu nsi za buwalabu ku lw'abaganda baffe abali mu nsi za buwalabu Aisha mwannyinaze salamu aleikum aleikum salaamu warahmatullah salaamu warahmatullah ambotya baaba alhamdulillah gye bali mwannyinaze kale baaba ama baaba nze kyenjogera kiri nti bano companies ezituleeta abaana abakola mu biyumba tebabawa attention in that tetuganye mulimu abaana abamu bawulira bya group n'alimba n'akola ki mulimu abaana abalimba tetusobola kuŋŋamba nti ekikumi kyonna kiyinza okuba nga kikomplaininga ku kintu kyekimu ate ekikumi kyonna ne kiba nga kikola ki kirimba bo bawulira mukamawo kyakukuki kyabagambye omwana ne bwamugamba nti it's like an instruction eri bweti na bweti tebasobola kuwa attention kuwuliriza ku lw'okuba oli amazedde okkuba essimu n'abagamba nti oyo akoze kino akoze kino naye nga wallahi tokikoze nga tokimanyi nako bo olw'okuba baagala ssente tebasobola kufaayo oba omwana ali ata oba omwana ali ata bo batunulira butunuli ssente ze bakola ki ze bajja mu bakama baffe ekyekisinga okunnuma ne embase kwenyini obakubira you need your help nga wetaaga help yaabwe naye nga tewali asobola kukuyamba n'obaseningira emails naye nga tewali asobola kukuddamu n'obaokuba essimu nze kino kinako evidence zenna gwe nakubira essimu naŋŋamba essaawa zino ndi Oman n'omubuuza gwe omuntu gwe baateeka okukola mu nsi endala lwaki oli Oman nagamba nja kuddamu nkukubire wallahi na guno gwaka teyaddamu kunkubira omwana kati aliyo ku deportation abonaabona bamugamba nti genda noonya pozi kafiriwo noonya biki biwanvu really. Nanze mpulira ennaku n'otuuka okuweereza akasente Uganda ne bakusala sente empitirivu oba osendinga akantu kwe Uganda ne katuuka ku post ne bakusalako sente empitirivu ennyinyinyinyo fabannayuganda fa bakyasinza okukolera essente entono ennyo bapulezidenti baazo baba balwanira n'abakulembeze baazo babalwanirira bo babawo akasente kangiko ne bannayuganda bo bafuna katino olwokuba eddoboozi lyabwe teri alituusa nga tewali alituusa ne bwocomplaini nga tewali asobola kuyamba kati wa esaudi bw'okola n'omalako omwaka n'omalako kontrakiti okubagamba nti okulinyiwalinga kontrakiti bayinza okwogeramu nusu kikumi nze abaana bangi mbalaba akoze emyaka ebiri n'agamba kale niwalinga kontrakiti nkole kati avudde ku lwenda ne bamwongerako ekikumi naweza nusu lukumi naye ng'abakoledde emyaka ebiri
osaininga contract ne bakugamba egenda kubeera mu day off. Eyo day off teberangayo mu Bawarabu. Teriyo. Ne bakugamba ogenda kuwumuliramu oba 8 hours, it's enough. Naye nga tebasobola na zikuwa. N'okola okuva ku makya obudde ne buziba ne bukya. Nga tebamanyi nti oba ggwe oli muntu naawe weetaaga okuwummula. Naye ne bw'okomplaininga ku kampani eyakuleeta eyakukwasayo tebakufaako, bagamba wajja kukola, you have to work. Kino kye boogera nti baba wanyisiganya kituufu, ne bagamba nti kati genda okoleka ewooli omuwalabu oli ng'ate wagenda kukola mu kiyumba kimu ate ne bakwazika omuntu mu. Kituufu nnyo 100%. Kituufu nnyo. Osobola okukola ewa mukama gwe bakukwasa n'akugamba ne muganda wange ayagala omusimulireko ennyumba. N'ogera ne wa muganda we n'omukolera. Naye nga ku ssemu ate nga tebakongeddemu yadde 10 yadde liyala emu. Osoose n'okola mu maka go ge baakuteekamu naga omuganda nga ayagala omukolerako naye n'ogenda ewa muganda oba olweggulo naye n'olongoosa ennyumba ye n'okomawe ate nga n'ejeno nagyo giba gikulinze. N'ekyo kyogere ku kampani bajja kugamba nga bw'oli omulimbe nnyo. Kampani mulimu abaana abalimba kuba sijja kugamba nti abaana bonna balya 100%. Mulimu abanafu, mulimu naye nga mulimu abaana abakozi. Mulimu omuntu gw'otunaakoddala nti really. Aita mustration eri very hard. Nze najja ku kampani ne ngenda ennyumba gye nasooka okukolamu, nakolamu emyezi esatu. Nga sina nga nsula mu store, nsula ku kapeti, sina kyakwebiika, rumu gye nnimu nga temuli yadde na AC. Nga tebanzika ne nakuba ku kampani esimu. Ono nga Nyapato Jovi agambye akola mu maka abiri, bambi mukazi wattu. Nga tebanzika yadde kuba ku kampani esimu, nga balina ennyumba bbiri, emu eri Makka, emu eri Jidda. Nga bakujja ku makya nkola Makka ejidda n'ogendayo olweggulo n'ongooseeyo nayo. Naye bwe nagamba ku kampani bagamba nga bwe ndi omulimba ne nsirika. Ne mbagamba zema ndi omulimba mukole ekimuweerezeeyo omwana omulala. Wallahi baba w'abakozi mukaaga naye nga twali mukozi akola yadde n'olunaku n'olumu. Baba twalanga ku makya enkeera waali omwana adda ku kampani. Nagamba gali amaka asobola agakolamu. Awe bamala okukkiriza nti kituufu. Naye abo ab'e Uganda bannange singa batufaako kuba naffe tuli bantu tuba nga twajja kukola ssente twajja ku buddu nti kubonaabona nti abaana embeera gye bayitamu mbi but most of them they just keep quiet because they want money. Abamu famiri zaffe zetuvaamu sizennungi nnyo eziri awogamba kati nzire ewaka maama wange taata wange abaana bange bagenda kubeera batya n'ogamba kangume nkole but at least batufollowing engako. Kuba sente zetukola zidda waffe tetuziriire eno. Amina. Sana yonna nga bw'ogifunye bw'ogisendye ng'ewaka. Singa naffe batutwaleko ng'abantu. Kituufu. Mpozi ndabye wano mukyala Ajati Janati Mukwaya akulira ministry ya awuna mpeereza message. Enangamba nti Segirinya omulamwa ndimugoberera kwendi mbadde simanyi nti kwali. Mukyala Ajati Janati Mukwaya agambye nti kwali ali mutwotabuliro ku pulogulaamu eno gye tuliko era ebizibu byammwe bye muli mu kulaajana abifuna bulungi nnyo. Omukyala oyo akulira ministry ya leba. Mudamu Janati Mukwaya yaddenga kw'oli kuno abantu babalaajanira temubafuddeeko. Nkulabye kw'oli era mbadde nsaba maasa ongera kuyinvaitinga. Mulabye yuna mpereza message. Angambye nti kwali atenze obedda simula angambye kwali agoberera byonna bye muli mu kwogera uwuliriza ebizibu by'abaana. Kitegeeza buli ali kuno sheyalinga mushayalinze ndoza mulaba abantu ab'enjuyi bazze. Onale Monsereko Muhammad naye angambye nti kwali era ngoberera ebizibu by'abaana tulabe bwe tuyamba abaana abo. N'olwekyo omulamwa guno gwa nsonga nnyo nga tulwanirira ebizibu by'abaana nga tulwanirira ebizibu by'abaana abali mu kunyigirizibwa. Nga bannaffe abali mu kunyigirizibwa abaana bali mbiyumba. Abaana bakabiddeeyo amaziga bafuniddeeyo ebizibu teri abafaako bemupite bafuddeeyo. Ministry ya Foreign Affairs tefuddeeyo kuli mwami Samu Kuteesa kati ministry ya leba wuno mukyala Janati Mukwaya agamba nti kwali alaba naye ali mukuliza ebizibu byammwe era agenda biteeka mu nkola. Kati bulijjo linda tumale kukola pulogulaamu eno ng'ate bulijjo abaana boogera temubafaako kati balabe tuleese omulamwa guno wuno kwali. Agamba ngoberera kye nabagamba ku video zino Segirinya zetukola nti zigenda viral. Tugenda vaano nga tufunye solution. Tugenda kuva kuno nga tufunye solution. Uyu yangambye kwali
era njagala mwogerere ddala kati ensonga kati mwogere ensonga nga mugijjayo kinyusi ku kinyusi mwogere ensonga nga mugijjayo kinyusi ku kinyusi kinyusi ku kinyusi kubaka tukekutegedde kati ndoza babagambye nti segirinye ensonga kwali ali muzitematema naye nga madamu Janet Mukwaya ngenda kuyita minisita nkuongambye kuoli wuno mpereza meseji yino ajimpereza nza tino mbali sinamulaba wano iya mpereza meseji nange nga tusegirinya kwendi ndi mukulaba wano n'ebimu abaana balimba ebimu balimba balimba ki waliwo omwana ayinza okwagala okweteekako ekibi mbu ebimu naye balimba n'ebimu twabikolako dda nga bambasadazi basobodde okugenda okukwasaganya ensonga z'abaana ambasada kyakoze kamba yite wano bawulire kitegeeza nti kati awo ate kati amaanyi ganeeyongedde ne bwe tuneebaka omwenda ne bwe tuneebaka omwenda ne bwe tuneebaka omwenda ne bwe tuneebaka omwenda actually era we mumaliriza bweti nga naye muinvaitinga nga muleeta tetugenda kukkiriza bantu waffe kunyigirizibwa lwaki tukamente nga tetugiwa biwata lwaki tukamente nga tetugiwa biwata n'olwekyo njagala musooke mwogere ensonga zammwe muzoogere muzoogere male muleete egikwatako nnyo minisitule ya leba tekoze mulimu gwayo minisitule ya leba tekoze mulimu gwayo abaana bali wano boogera ensonga balumwa abaana balina obulumi abaana balina obulumi abaana essente ze bakola baziweereza waka abaana bali mbiyumba babawaanyisa buwaanyisa leero naakola ensanyusa okukula babbire Webale kunchaza muganda wange. Mm. Ndi musanyufu nnyo okubeera nti minisita kwali. Wuuno mpereza wuuno abayita waawera. Okusookera ddala mbadde njagala nkulage rumu gye ndimu. Rumu gye nsulamu ogiraba bwefaanana. Bambi musajja wattu. Ndi Saudi Arabia ndi Jidda. Kati. Honorable, ekyandibadde ekikulu abantu abo minister mutuyambe buyambi mufune ambassador akola wano e Saudi nga teyeegaana bantu olw'ensonga nti nze kennyini kamwa koogera nakanunula abaana munaana nga mbatwala ku polisi ya wano ne batwala ku deportation center naye omukulu atuula wano gwe bayita oba Yasini oba ani bwe bamukubira amasimu agamba ye takola ku nsonga z'abannayuganda agamba ye takola ku nsonga z'abannayuganda era bannayuganda tabamanyi ekitegeeza nti wano mu nsi z'abawarabu Uganda terina representative ekyo kimu ekyokubiri abaana ekyokubeera nti bagamba nti bakola nnyo ekyo kyobuli wamu weekiri nti abantu bakola naye enkola y'abasaudi yanjawulo nnyo abasaudi be bantu abalina families ennene ate be bantu abeewaana buli waagenda awantu n'agamba nti omukozi wange yasinga okukola buli gwagamba nti omukozi wange yasinga okukola nga mugamba nti muleeteko enkyakole ki ankolere ajja akole Netuda ku kampuni ezo nalabye recently ba signinze kampuni oba mekezi leta wana abantu. Kampuni ezileta wana abantu basoke bazibuulirizeeko bamanye enkola yaabwe bakola batya emirimu gyabwe. Olw'ensonga nti omwana ayinza okubeera wano ne bamuwa essimu ne bamugamba ekizibu kyonna ky'ofuna kubira kampuni ejja kujja ekutaase. Bw'okubira kampuni ky'esooka okukola kwe kubira mukamaawo n'emugamba nti omukozi ali mutukubira amasimu lwaki atukubira amasimu mujjeeko essimu bwe bakubira omuwarabu ne bamugamba ekintu ekyo agenda kubonyaabonya nga takuzizzaayo ku kampuni obeera awo n'okugalira mu sitowa bakugalire mu sitowa okitegeera wano tebamanyi bulwadde kozi ng'ofudde omwana ayinza obagamba nti mulwadde ne bamuwa panado bbiri n'amira ne bamuzza ku mulimu non-stop akola non-stop naye ate on the other side waliwo abaana abali mu mayumba amalungi nga ye ali bulungi akoze wano emyaka mukaaga akoledde mu famire emu nga talina buzibu yadde n'obumu
n'ekintu ekirala bannaaye abaana babasasula ssente entono. Omukozi wa wane Saudi Arabia asooka omwaka ogusooka bw'abeera driver alina okufuna nnusu 1500 ng'etteeka lya wano bwe lyogera. Ng'etteeka lya wano bwe lyogera bw'amalako emyaka ebiri. Muza Uganda ze sente meka. Muza Uganda ke kakadde nga kamu 1450 awo mu mwenda. Kisinzira ku rate. Rate erinnya n'emala neka n'erinnya n'emala neka. Omwana bw'amalako emyaka ebiri ng'etteeka lya wano. Balina okukola ki? Okumwongeza ku ssente. Wano bakoma ku 2500 okusasula omukozi bw'abeera driver. Maidi akoma ku 2300. Bwezityo. Naye kampuni ezisinga wano tezongeza misaala. Okuwa air ticket bagamba soko sayininge contract endala. Tulyoke tukole ki? Tukuwe air ticket yekuzzaayo ewammwe. N'osayininga contract ne bagamba nti ate lindako. Dayokole. Nga bw'okolaki? Nga bw'olindako tiketi y'ejje. Okitegeera ekintu ekyo? Nga ate, omwana bw'amalako emyaka ebiri, bannaaye obulamu obuli wano, si bwe bulamu obuli nti mu nsi endala. Wano omwana bamuteeka mu kiyumba ku mmande, n'addamu okuvaamu nga wayiseewo emyaka ebiri. Amala emyaka ebiri nga tamanyi musana bwe gufaanana, tamanyi wabweru bwe wafaanana, n'okutuuka obutuusi ku mulyango. Gubanga mutawana. Waliwo famili ezimu eziri bwezityo. N'oba ne famili endala ng'omwana ali bulungi. Kyekyenkanye nti waliwo famili abaana abali obulungi. N'oba ne famili abaana abali obubi. N'abali obubi. Naye ng'abali obubi si be bangi ennyo abakola ki? Abali awo. N'abali obulungi si be bangi ennyo abakola ki? Abali awo. Naye nga kye twandisabye ennyo ekisinga obukulu. Wabeerewo at least representative, at least omuntu. Asobola okugenda abaana bali mu makomera, waliwo abaana bali mu malwaliro, nga ne kampuni eyamuleeta wano, omwana ali mu, waliwo omwana wano, ndabyeko ne muganda we kwali kuno ku layini, omwana yafuna accident, ali mu ddwaliro. Ne ffenna ffenna teryamanyi ki kigenda mu maaso, ali bubi nnyo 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 nga bw'okiwulira, teryamanyi nti oba kampuni egenda mufaako, kubanga era ne bwana kampuni kati ya... Bamuyitani, kubanga minisita kali wano njagala muwa mannya ago, bamuyitani. Bamuyita Ivan Karure. Ali Saudi? Ali Saudi Arabia, ali Jidda. Yafuna accident mbi nnyo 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 abadde ku life support. Nede fena fena nga bwe tuli eno teri ayinza ku raising adobozi nti ogenda okole ki omuyambo. Olw'ensonga nti bonna agenda ku kampuni n'obagamba twagala kumanya bifa ku mukwano gwaffe. Bajja kugamba tugenda kuzzaayo ewammwe e Uganda. Fena tuti okudde e Uganda. Olw'ensonga nti akatono katufu. Batalikuganda. Bogambako nti chinga bagamba gavumenti ya mwe jatuweleza abantu abalala bibiri gwe tusobola okuzzaayo enkya gavumenti ya mwe netuweleza abantu bibiri. Bogamba nti banayo omusala gwe mutu wa mutini nnyo. Nga bagamba tugenda kuzzaayo tuleta abantu abalala bibiri. Okitegeera. Kwegamba nawe muli mutima ne wenjiga muno gamba gavumenti ya forabe genda kuweleza abantu abalala bibiri kangumire ku 8.5 oba nusu 10 je mitwalo 7.5. Ne muganda wange nze gw'olaba wano mvuge motoka nnya. Kumakya nkeera ne ngenda e Makka, ne nvaayo e Makka, ne nkwata emotoka endala ne ngizzaayo e Makka, ne nvuga e Makka olunaku lulamba, ne nkomawo e Jidda, ne nvuga olunaku lulamba paka 9 ez'ekiro. Non-stop! Ne nfuna emitwalo 7.5. Nfuna emitwalo 7.5. Just recently, kankulage n'eddagala nagambye mukama wange nagenze mu ddwaliro ne bangamba nina obuzibu ku kibumba. Neetaaga kuwumula. We nagambye mukama wange omanyi we yangambye. It is okay. Yes, nasigadde nakati mbadde n'akakomawo mbadde n'akamutwala ku airport yafulumyemu. Era we yabadde. Bwe yaba yangambye obugambi it's okay. Ne eddagala lirino sogera bwogezi nti eddagala lirino lirina wa. Eddagala lirino wano. Naye omusajja yangambye mbu it is okay. Okuva lwe namugamba nti okuva lwe naleeta eddagala ne muleetera ne results nazo nzirina wano ezavuddewo omusawo. Nvuga emmotoka kuva ku makya paka lunaku oluddako. Ovuga emmotoka n'ovaamu omusana guli wano. Naye ova mu mmotoka ne bakutuuza wabweru bo ne bayingira mu ofiisi ne bamalayo essaawa nga 6 ng'oli musana gukkalirire.
Nangu tufu nga chechi tubonyabo nyabo, echi tionga batalina wafu. Kibinyo. So, aba tukulida, wababali ya Uganda, abali muntebezo, simanyi Ministry of Bichi. Mutu wano wale kusidikenu. Manya, mchala mkwaya mungundi. Uno kwali wano, ila angambi ya Musengiri nyamforo winga, na hevi mwabana bali imba, kakati minister, ngena mureta, ila jaka chofura njaka na mwogere, male murete, male murete. Ate minister mwenye kureta wano nove venga, tukenda kukafagana, nze nkubulira. Kubanga, babaroza tulimba. Babaroza tulimba, yesu ni angovenda le irudawa. Na ndi jesu, nina wana venatute ku deportation center, nzake nyini. Na wajema nyoga mpisi vimbatu wala ku deportation center. Bama zoko la kubipapu la vyabwe. Na yete ni representative. Waluwa omuvubuka wano muna Ghana. Akolera embassy ya Ghana. Yayamba abana bana Uganda. Yayamba na abagobera kubipapu la vyabwe. Paka bwe bafuluma. Na yete ni muteri ambasada. No muteri embassy ya wano mulimu ba Filipino na ba Sudani. Bokuba yesimu mu Filipino ya yogera. Boda mokuba mu Sudani ya yogera. Exactly Uganda wano teri nao embassy. Teri nao. Gwebali nao gweba manyinga representative, gwebali manyinga ambasada wawa, gweba mkubile simu agamba, simanya ali Kenya, ali Uganda, gwebali wanga wamule mede konga agamba, nze siba manyi, mwete muliba na Uganda, mwete na Kenya, mwete muliba wano. Ne recordings, audio zizi nonzinyanga wana wamukubile ama simu. Na kati singa kana kasimu kange kabadeko airtime, nandi kubida abana, abali ku deportation center sawa zino, no ulidache bagamba. Ba ono minister yajawoza ntibali imba ono minister mukwaya ajawoza bali imba singa tobaye tusobola kufuna ne kuba nabo omanyi kati tufunye chance nti azze nzobata sina mulaba una pereza message obeda sina ba mulaba wakati nkitegeza kati video ne genda viral nyo egenda viral kubanga bote bakoze mulimu gwe minister tabakoze mulimu gwa mwe abana afa bangi batulugunyizidwa minister ya leba tekoze minister ya foreign affairs tekoze Ministry of Foreign Affairs tekoze. Kankubulireko honorable. Omufilipino munseno Saudi Arabia omufilipino. Asobola okuba omuwarabu olwina tabako kyakolwa. Omanyi lwaki? Ensi ye emuyimirirako nnyonyo era emuwa amateeka ge ng'omuntu nti olina okola essaawa 8 oba nnyuse. Waliwo ne yakyogeddeko edda n'agamba nti Abafilipino awo amaanyi nnyo kubanga ensi zaabwe zibalondoola. Omuna Kenya asobola okola mu nyumba y'omuwarabu omuwarabu n'amugamba longo satoye n'amugamba jajirongo sencha ne batabako kye bamukola olw'ensonga nti okuva ewaabwe embassy emugoberera akube simu emubweti embassy nejja ku nyumba y'omuntu oyo gwakolera era tebakiriza kwata kuba ku masimu gabwe omu Ethiopia kyekintu kyekimu omu Indonesia wano abawarabu bagala nnyo bana Uganda olw'ensonga nti tewali abalondoola omukola kyonna kyoyagalwa munnayuganda n'akaaba n'addena abaana basiba bakaaba enkya n'eggulu n'ogamba banne tukubireko ku embassy kijyogenda okubira nga n'ennamba gye tulina simanyi gayi bamuyita Yasini oba ani bwebamukubira awoza simanyi aliwa aliruddawa tabeeramu naye nga ye alina ebifo byabeeramu ate abaana bamulaba abaagala okumulaba bamulaba naye nga ate toyinza mukubira simu n'omugamba waliwo omwana nzaka nyini nakuba ku embassy simu nengamba banaye waliwo muna Uganda gwali mu 2016 nengamba banaye waliwo muna Uganda bagenda mutta bichi mukama we oli yangamba sabo tetubamanyi bayita Kenya abo bana Kenya si bana Uganda ine banaye kale uliro kudula banaye olisegera nezibwamu namanyi enambazo n'ezabasajja nzirina wano Wanga nze ne mikwano gyange tugezaako nnyo okulaba nti tulwanirira abaana bano. At the end of the day tali muntu agenda balwanirira. Tetulina maloboozi, tetulina muntu gwe tuyinza kwogera naye. So bwe tuba tufunye akaaganya n'abayizeeyize mu kuluwarabu olutini. Tugezaako okwogera n'abasirikale abalimu ak'obuntu wano. Ne basobola okukola ki? Okuyamba era bagenda ne twogera nabo oli n'agenda ku nnyumba n'agamba mu mutuwe, tumutwala at least tumuteeke ku poliisi bamukolere empapula addeyo ewaabwe. Okitegeera nesinga mukama wa abeera waawo nti oba poliisi ezagamba njagala omutwalo gumu kanaana ze miliyoni nga 18 miliyoni 17 something like that bamusasule ddo omukozi amutaakola eki
agende. Na yanga kukampuni, jeba muja, jeba sasura sentezo. Ne kampuni na ye gamba, abereyo mwezi gumu, tusotinge nsongaze. Mtu chagendo kubera mnyumba yomwarabu kwa mazo kuropa, wanechintu cheba singo obuta ya gara wano munseno, famile zona. Walupa. Leba agali da dala lugambo. Kastomu ropa angatambu. Nebu wakula wakula bingo yogera ne drevo mwala ne mumu tunuli la mwena. Aulutalo weluta angikida. Aneto linacho ogenda mukora. Bobero wafuga mukazi nova ako necho yogera. Changu nyo genda kupolisi na gamba. Yaba dali na vya ngamba vya sitegira. Yaba dansa wa umukuano. Muganda wangu mukazi na gamba antio vadomu sa wa umukuano wano. Umutweto sigazi. Kabaka weddemu. Kabaka weddemu. Era kati omukazi akuvuma nakuwanduli amalusu novuge moto ko mwezi le kugwako no guddako nga kuyisanga bwayagala ekirungi nti fe abali mu kampuni tulina ekirungi kiri mukati nga fe abalenzi nti buli family ogikolera emyezi esatu emyezi esatu bwe gigwako osobola okuddayo ku kampuni ne kati kampuni ya chusa ne gamba nti client yalino kukomyawo nga akukoye okitegeera. Kati favorenzi cha tukolo mtu granti wawo mkoye ngolabe mpisa toja zisobula. Kwa katoli na jogenda kuwaba. Oleka motoka yenga nchafu. Nojidira mubi baga na neta ndiko kuhunyo bubi. Noga ano joza na kweta mwanaku zayo wa kukampuni. Na ya watali echo. Awatali echo genda kubona abone emyaka ebiri. Ngoli mchifo chimu tovamu. Emyaka ebiri ovuga non-stop oddawa n'oddawa ligendo none senga gendo twaleko mikwano gyange mukama olwa atalina mirimu nagamba gende wa mukwano gwangobe ononere engoye ogenda okutuuke wa mukwano gwe genda wano ogenda okuvayo nga saa 10 ezekiro ziweze yagenzeyo kumacha okoze bobagamba tusasula sente nyingi nnyo ku kampuni mulino okukola abayindi bakola bwe bati wano muyindi takola bwati. Munsi zino bana Uganda bokabe babonabona lwaki teri abafaako teri abalondoola yadde nomu bana Kenya mu 2025 bekalakaasa wano bonabona ne babazaayo bagenda okuddamu bakomyawo bagamba fe tukomerawo ku mateeka ga Saudi Arabia ensasula n'enkola nti omukozi asoka mwene nsibu abera driver balina muwanu surukumu bitano bwamalake emyaka ebiri ne bamuongeza naweze 10 nga 2 mu bisatu bwamalake emyaka ebiri emirala naweze 10 2 mu bitano awe bakoma wachitegera naye mu na Uganda ekinene nnyo bakongeza nusu 10 mu 5 je mitwalo nga 12 mu na Uganda. Ata kati fabalenzi na yaba wala tebali na chebabu ongeze raba sigara kusente zezi muzi izu. So, umuchalo yo batunure nyo mukampu nize basindika muabana. Batunure nyo mukampu nizo bagezeko goberera. Bamanye kampu nizo zimilidezita. Walo kampu ni wanurokuwa zigaba visa za abuerere. Nezigaba air ticket za abuerere. Ezo kampu nizili ya Uganda zikuwa tezo dilu. Nete bamanye waje basindika bana. Ochitegera. Asindi kwa mwana naeja kwa mwana naeja kwa mwana naeja kwa kampuni ya Uganda neba mwana kwa milioni bili chitundu. Nenga bano basindi se visa za abuelele, air ticket za abuelele, ne mituwala atano urusi. No mwana natu ukeri, neba mwana sasura milioni bili chitundu, na sasura milioni bili chitundu, naja wano nakolele mituwala onsambu. Ata mbukubi obwe chitaro. Ata mbukubi obwe chitaro. No tuka ano omwarabu na asasula nga buli mwezi akusasulira milioni ndozanga eze Uganda ziba milioni ndozanga 3 kitundu buli mwezi nga za asasula kampuni nenga kufuna mitwalo ne Saudi eno kampuni yaliwa ne Saudi yone kuwake mitwalo nsambu boba client ne basasula milioni nga 3 kitundu omwana nabona lebatalina milimu ne bakusindike wajjaja ewajjaja abate wali milimu ne bakusindike wa mukwano gwabwe okitegeere ekintu ekyo. Tugamba so, oino kubera ngo tulugunyizibwa kubanga baba walabu mbusanyu lyabwe ngo tulugunyizibwa ate naku yabwe ngo oli musanyufu boba agala nnyo kulaba omuntu ngo oli munna akaba kyenagambye nti bote bamanyi bulwadde nti omutwe gunnuma tebamanyi bulwadde nti omusujja gunnuma
tebamanyi bulwadde nti simanyi ekigere kya obulwadde bwabwe ng'omenyekedde ddala omukono oba okugulu kuvuddeko kuguddeeri oba ng'ofudde bwe bulwadde bwabwe enzijanjaba yaabwe panado era buli mwana ali wane buli mwana omuwala nga kwali kuno asobola okunjulira eyali agambyeko mukama we nti ndi mulwadde bamuwa panadesi paracetam yekka ne bamugamba webakemu essaawa emu abaye akamira bwati agira bwati ndetera remote oluva mu remote kendo yoze ebintu oluvaano tulina gye tulaga nga bamututte agenze bambi so, batuyambe bambi tetwandiganye ekkola kubanga embeera ewaka si nnungi na wano si nnungi at the end of the day wano waliwo akavaawo akatini naye tusi bafune ba representative abayinza okubeerawo omuwarabu yatya nnyo okumanya nti waliwo omuntu akugoberera kivula nga kampuni za wano okwagala ssente tebagoberera bakozi okitegeera naye abantu abasigadde bannakenya bayindi ba Ethiopia ba Indonesia bakibaki bonna balina abantu balinako ababagoberera kizibu nnyo kozi bano abeesiriwaza nga akoledde famire emyaka ebiri ne bamugamba atofaayo tugenda kuwa visa okomewo tukuwa 1,300 toddira mu kampuni oyo aba awoomye ate n'abaana abasinga era bagwa nnyo mu katega ako n'akola emyaka ebiri contract ye weggwako ne bamugamba toddira mu kampuni komawo nga ggwe nakomawo bambi ng'awulira nti kasente kanje manyi mwanaffe tuwulira ssente nga ziwera okitomera n'ogamba waayo nkozeyo emyaka ebiri emirala gye ginannema agenda okudda ebintu ne bifuuka bizibu bakimanyi talina kampuni bakimanyi talina komuntu agenda mugoberera be bamwefiirako okufuluma mu nsi eno omuganda wange mukama we yakuleta yalina okufulumya bw'aba tasayininze ku bipapula nti ofulume bayinza okusiba wano emyaka bibiri ng'okyali mwenensi bino ebyokubajjako passport kanaye passport yo togiyina passport amateeka gaakyuka kati omukozi yenna abeera akolera alina okubeera ne passport ye n'ebimwogerako byonna byonna nze passport yange girina ebinjogerako byonna mbirina byonna buli kimu nkirina okutambula tosobola ne bw'oba oyagala nnyo tosobola ne bw'oba oyagala nnyo lina okukomera ddala tosobola ne bw'oba oyagala nnyo ng'ate passport ogirina passport njirina endagamuntu ya wano njirina naye muganda wange toyinza kusala ku kisaawe waliwo kye bayita exit visa eyo mukamawo yekka yalina ogikuwa mukamawo bw'agaana ogikuwa togenda kufuluma nsi eno kozi ate ng'ogenze n'oyogera n'abapoliisi n'obannyonnyola kati nze nnina abapoliisi bemmanyi benjogera nabo ku nsonga z'abaana abawala abo jo olina akunnyonnyola ensonga ze n'omanya nti bambi kubanga ffe tubamanyi nze mbadde wano emyaka esatu abawalabu mbamanyi mbakoleddemu bonna mbamanyi abasinga so mwana bw'aba ayogedde nange mbeerako n'abantu benjogera nabo bwetuba tufunye ffe tulina engeri gye tuyiyaamu ne tumutwala ku poliisi ne twogera n'abapoliisi ne bamukolera ebipapula n'akola ki afuluma naye kati waliyo abaana abali eyo nga ye mbutuufu talabangako ku njuba bwefaanana onalaba olutamaguza mpeereza message n'angamba nti ennaku emukutte ku nsonga gy'oyogeddeko onalaba olutamaguzi naye kwali alaba kitegeeza kuno katulinako bamemba ba paliamenti basatu ne minisita omu onalaba olutamaguzi agambye nti ensonga eyo agenda kugitebolinga mu paliamenti y'eggwanga uganda era agambye asaba ababaka ba paliamenti basekendinga ekintu ekyo abaana baffe abali mu nsi z'abuwarabu bafiibweko onalaba olutamaguzi owa nakaseke naye kwali era akulaba ali mukuwuliriza nze nkugambye olunaku olwaleero nina abaana mukaaga abali ku deportation center just balinda waliwo omunaggana actually omunaggana kati ya actinga nga ayamba bannayuganda kubanga ye agenda eri ku deportation center n'akola bitu era twamwegayirira ne tumugamba munnaye bw'oba osobola okugenda wano genda wano tuyambe gwe tukolaki gwe tugezaako okukwasaganya naye naye nga uganda erina ambasada abeeramu muno alya sente avuga emmotoka za bbeeyi abeeramu
Wale moto kafena tuvuga za beye, moto keze beye, te, si chipianti chitu, chipianti. Chipiawo. Na embu tufu, tuwa garu omuntu asobola okudduka n'agamba nti omwana abaana bali makomera wano bavundireyo. Nga teri muntu n'omu agenda mugobera kapakula ke. Teri muntu n'omu agenda, waliwo omuwala, yali yabula nga banne bamunoonya. Amaze ndoze miezi ng'esatu nga tebamanyi gy'ali. Twagezaako muno ne tugezaako muno ne tumusanga nga balina gye baamusibira. Bambi embeera yamutabukako nga talina gw'amanyi ye n'adduka buddusi. Ekyamuyamba nti bwe yafuluma yagwa ku kamotoka ka poliisi. N'abagamba sirina binjogerako nze muntwale gye mwagala n'ajjako kano akantu k'omu maaso. Ne bamutwala. Kati bwe baamutwala baamuteeka eyo gye baamuteeka. Twamuzudde recently era ne tumusindika eyo ne bamukolako kati agenda kuddayo e Uganda. Naye nga lwaki bannayuganda babonaabona okutuuka ku ekyo nga tulinga abatalina gye tuva. Omwana bw'akola wano ssente azisindika Uganda taziyira wano. Kyokka ekyo ky'oyogedde kye kinnuma nti ssente ze mukola muziweereza ka naye abasajja bakama ente gye batawabiwata. Fenna fenna nze ffe tulya wano obugaati n'olya baziyita kubusi. Yali yalemu n'olya n'akagaati wano n'ogamba waayi olukumi lwange kalujje ndusindika ewaka nga siriddeko yadde ekikumi. Twagala okulya emmere ennungi wano ne twagala ssente tuzisindika ewaka zibeeko ne zetukola. Naye at the end of the day tetufunye buyambi okuva gye tusindika ssente. Ekyo kitegeeza ki? Tulinga abawasa omukazi omugumba ne tumusasulira ssente nnyingi tazaala kyokka tumwesibyeko tukyayagala okubeera naye. Kituufu era kyoyogera. Bano bamuuza abaana nga tolina baana owooza mbu ate simanyi mukazi wange mwagala nnyo. Omwagaza ki nga talina kyakuyamba? Okitegeera? Era singa wano baali batukkiriza okutuwa obutuuze alisi twandisigadde wano ne tumanya nti bwe ndwala nsobola okugenda mu ddwaliro ne banzijanjaba ne bwe mba sisasudde cash. Kasita mbeera n'ebinjogerako bajja kunzijanjaba. Naye ensi yaffe Uganda gye tusindika ssente zonna ze tukola. Sirowooza nti waliwo omwana wano akola ssente ye ng'oggyeko okugula data n'okugulayo obusaatisaati awo obugattogatto obupafyumu. Sirowooza nti waliwo atereka ssente ye wano buli afuna ssente agisindika waka. Ne lwaki ewaka tetusindika ssente tebatufaako? Kubanga era bwe ngisindikira taata wange n'agulayo amafuta kyonna kyonna ky'agula aba akula. Okitegeera ekintu ekyo? Naye the end of the day Uganda yennyini tetufuddeeko lwaki? Ekyo kyebagamba nti abaana betta wano. Banaye wano kizibu nnyo omuntu okwetta. Kankulage ruumu eno bweri. Eno na at least eriko n'ebintuntu wano. Ne ruumu za wano ezisinga zonna siringi zibeera bwe zityo nga kisenge. Kati omwana ayinza ati okwetta. Oba okubuuka ku kizimbe kanfuluma wano nkulaga ekizimbe ebizimbe bya wano engeri gye bibeeramu. Wano teri kizimbe kiriko balukoni. Ebizimbe bya wano baazimbanga abasiba bokisi. Basiba bokisi nti tolina ddirisa tolina yaddirisa. Oba osobola okulaba ekizimbe ekyo okiraba? Nkiraba bulungi nnyo kiringa bokisi. Kati awo omuntu ayitawa yeesuula ebweru bo be babasuula ebweru. Ndowooza olaba? Aga amadirisa gabeera maggale mwaka ku mwaka. Omwana agenda kugitawa abuuke ave ku kizimbe agwe wansi. Omwana bwe batakkiriza yadde okusemberera ku luggi. Tebamukkiriza ne driver yennyini nnyini takkirizibwa kulaba ku mwana wa buwala wange. Nze namala omwaka mulamba nga waliwo ennyumba gye nkolamu waliwo munnayuganda eyali akolamu. Naye twayogeranga ku ssimu ne mubuuza oli ludda wa nti ndi wano bikibikibiki. Yansindikira location nga location entwala wennyininnyini w'embeera. Wennyininnyini naye nga mmazeewo omwaka mulamba. Kati ombuulira omwana bw'ati agenda kwesuula aveewa. N'onsonyiwa okuseka bannaye. Weewuunye nga munnayuganda muno nga ne bw'afuna ekizibu ng'ate muliraaniganyaawo naye tomulabanga nako. Namala omwaka mulamba nga tuli mu nnyumba y'emu naye nga simulabangako. Bagamba bugambi leeta ebintu biteeka awo. Obiteeka awo n'ofuluma wabweru ne bakulaba ku kamera nti ofulumye ne balaga bamugamba genda wabweru oggyeyo ebintu.
Boku wako mwana wano. Wano wana ukwebali ya bali wane Saudi. Wabalo za nimba. Prose narugo uya agami nti oli mutuufu. Prose narugo uya agami nti oli mutuufu. Omwana abera mu nyumba emyaka ebiri ngwa gukola wabweru gwo mulimu gwo kusimula kawo wabweru nga tafulumanga kota newe bamufulumya nga contract ye weddeko yesiba bulungi nnyo maaso ye naye nene yesiba emotoka ne bagirete ne bagipaka nga ku mulyango kwe nyini nyini ne bamufulumya na ayingira mu motoka ne bamuvuga ne bamutwala Uma migule sibiko bilika agambye tchoyogera kituufu lwakuba yangambye nti ye njawulo gyayina passport bagimujjako naye nti ye chance gye yafuna ew'omuwalabu waakola nti kati alina mbi tebaatudde ye tebamuyinaako ttabu tine mu ntebaatuula ekyo kyenagambye honorable nti waliwo abaana abali obulungi waliwo nze manyi abaana bangi nnyo wano waliwo omwana waliwo abaana bemmanyi ye atambula n'okutambula atambula agamba driver ntwala ku beach ondeke eyo bakama be ba Lebanese ne bali abaasoma bw'ogenda mu famire ng'erimu abantu abaasoma omulimu gwo gubeera mulungi nnyo bategeera omuntu bategeera embeera y'omuntu ne waliwo bambi abaana abatomera n'agwa mu famire y'abawarabu bennyini nnyini ng'amanyimu oluzungu olutinitini alinga Riyadi balinamukubira simu mugamba yogera n'omukozi alina ky'agamba omukozi n'agamba nti njagala kukuba simu waffe ne badizolya essimu abo be bakyasinze okubeera abatulugunya ennyo ate weewuunyo n'ansonyiwa okwogera kino be basiraamu bennyini nnyini abantu baŋŋamba Segirinya waliwo yaŋŋamba nti nagamba bannaye abasiraamu lwaki batulugunya abantu baffe bati olina ŋŋamba mbu abawalabu bonna si basiraamu bwe kiri wamma abawalabu bonna si basiraamu nze manyi abawalabu bonna basiraamu ekimufula omuwalabu kubeera musiraamu eddiini kintu kyanjawulo nnyo n'empisa z'omuntu n'empisa z'omuntu kituufu eddiini ddiini n'empisa z'omuntu mpisa z'omuntu olina bwabanga wa ddiini kinaye ng'alina empisa embi era akola kibi wano gwa kyoba olina okumanya nti abaana bava buto nga baba trainings nti osobola okukola ekintu kyonna ne weetonda Allah n'akola ki n'akusonyiwa newabaawo n'abo abakuliramu eyo attitude nga bo tebamanyi muntu yenna beemanyi bokka beba bambi omwana ava e Uganda najja nagwa mu famire bwetyo neemutulugunya okufaako obufi mukazi wattu okitegeera n'ekirala ate kyenandikubiriza abaana abakola wano bannaye abawarabu bagaba ebirabo naye ebirabo by'abawarabu temubikwata nnyo bye bibaviirako okubonaabona omuwarabu akuwa akantu akatini nga wakajja n'akuwa ka necklace ng'akoba perfume kati bo bagamba ffe abafiri katuwunya era ebiseera ebisinga omwana baba yakatuuka mu nyumba kyebasooka omuwa perfume okitegeera nebasooka omuwa perfume naye bu perfume owe webawa bwe bwaviirako n'okubonaabona oli akubonyaabonya ng'agamba nakuwa perfume yange okitegeera bwakusabira n'ebintu ekiro ng'akusoberera akulemerako nakuwa perfume nange njagala kino ebyo bavubuka bawaka be batera okubikola bano abakakula akulamu abo mbu ate naye bwomugaana tabu bagamba ti omuvubuka omuto ng'agambye bwomugaana asobola okukola lipooti nti ono atuyisa bubi era nakyo kikuleetera tabu kasita omugaana kuba olonza omukyalo omu yali akolera eyo Saudi nanyumiza naŋŋaa nti baddira nga ne bamutuuza mu ddiira awo ne baleeta obwana obuto ne bumufukira mu kamwa naye ng'alina kuseka bumufukira mu maaso mu matu ye ng'alina kuseka n'akakubako oluyi tabumbungeze neŋŋamba yii bannaye mukama wange nkubuulire olaba nti mwagala nnyo abaana naye omwana wa wano ayinza okkussa ng'omusoozezza busooza ate bwe bukyasinza empisa embi nti oyinza okuba ovuga emmotoka ne kakkuba oluyi oluyino lwennyini nnyini nezera era omukyala ajja teyanyumiza nti kamufukira namugamba naawe olimba sikabako oluntu ne ndukunyulako ne kanfukira omusulo awo nange atisi nkubagambye nkabako oluntu bwe nti ne ndugjako ofukira otya omuntu omukulu n'okaboggolera obuboggolezi bayinza okukuba emiggo ne bakutta kati olwokalumi kantu kennyini kenkunyulako bwe nkubuulira mazima siri wakusaaga naawe newakubadde najja niyo nfukire kye baba bakola batuyambe buyambi batufunire abantu abategeera embeera y'omuntu
abasobola okujja wano balondole okuva mu zi kampuni paka gye batwala abaana. Abaana abasinga by the way, n'ekirala kye batamanye n'ensaali mu abafere. Abaana abasinga bava e Uganda n'atuuka ku airport n'asangawo abasajja abambadde amakanzu ago abeesibye ebitambaala. Engeri nti ebiseera ebisinga kampuni zirwawo okusindika abantu okugenda okunona abaana. Oli ajja ku airport n'ayimirirawo, nze nkirabyeko nakirabaako n'amaaso gange. Oli alaba abaana nga baakatuuka bw'ati najja n'abuuza Jesia, omu n'agamba Uganda, okay. N'abatwala naye nga si ye yabaleese, n'aba babba ku kisaawe. Ne babatwala ye n'abatwala n'abagaba mu mayumba gy'abagabye n'atambula n'agenda. Nabo era mulimu abafere ajja abaana ku kisaawe n'atabatuusa ku kampuni yadde n'emu yadde obbakolerako ebipapula ne babateeka mu mayumba ne bakola. Omwana n'amala omwaka mulamba ali mu nnyumba agamba bannaye sirina yikama, sirina kinga. Abaganywa bakyali waka nga bamugalira mu kisenge nga bamugamba yingira mu kisenge nga baggalawo. Abaganywa bagendo bamazeewo wiiki namba, bamazeewo myezi mukaaga, ojja kubeera mu kisenge paka lwe baligenda. Tebaagala bakulabe, tolina bikuwugirako. Beba abaana abagwa mu buzibu n'abeera awo talina muntu amuddukira ne bwalwala bakanyamuwa panado, bakanyamuwa bikikwanga amalwaliro gano batolina bikuwugirako, tebakujjanjaba. Ekinene ennyo bakuyitira poliisi nejja ne bakuggyako fingerprints ne banoonyereza paka we bakuzuula wajja okola ki, wajja ova. Naye nga bambi mutuyambe buyambi, mutusindikire abantu abayinza okuyamba abaana, naddala abaana ab'obuwala. Fe abalenzi tetuli bubi, tusobola okumanejinga, tusobola okulwanyisa embeera yonna, okitegeera. Naye abaana ab'obuwala bannaye bali bubi nnyo. Naye abaana babaggyamu ensigo nabyo bituufu, okubaggyamu ensigo kituufu nakyo. Ekintu ekyo eky'okuggyamu abaana ensigo wane Saudi Arabia sijja gamba nti kituufu. Olw'ensonga nti abaana bemmanyi siwulirangako mwana gwe bali bajjemu nsigo. N'ekirala, bannaye mulekerawo okuwuliriza audios ze basindika ku group ezo zadda nnyo. Zaddanyo ate mulimu abazikola nga bo balina politics waabwe. Nze nina group gye ndiko, gayi yasindika ka audio omwana eyakakola, nze yamutwala ku deportation center. Nze kanyini nze yamubba mu nyumba y'Omuwarabu ne mutwala ku deportation center. Naye gayi yakasindika mu mwaka guno myezi ng'ebiri emabega. Mba ndi awo ndaba message ziyitidde, ngenda okuliza ka audio ng'omuwala ayogera mumanyi eddoboozi, mumanyi ne mu face. Naye mbagamba bannaye audio eno gye mwogerako baagikola mu 2006. Audio eno yadda nnyo. Naye ng'owulira abaana bamu baweddemu amaanyi, ensi z'Abawarabu zitta, ebiki. Abaana abasinga babiwulira mu audio bo ne balowooza nti bituufu. Wano Omuwarabu okutta kati ngaffe abalenzi. Singa madamu abako, singa osanga famire enkyankala mu bulungi, madamu n'akwesibako mu ngeri eyiye gy'ayagala akwesibeko, n'ogaana kiyinza okukussa, ate era bukkiriza kiyinza okukussa. Abaana ab'obuwala ebiseera ebisinga agenda mu famire omuli abavubuka abato n'abazeeyi bennyininnyini. Era nabo batuleyo ne beenyumiza nti abaddugavu. Kati ebiseera ebisinga abaana babalimbalimba na busente, okitegeera? Bamulimbalimba n'obusente n'amugamba kyalumu. Naye nga mu nsi eno fenna nga bwe tukimanyi nti bobba ku sukaali ng'ali mu kikebe n'omubbako ekiro, era ne wanaayitawo omwezi mulamba ojja kumala okola eki, omubbeko. Oba omaze okufuna ekiwoomereze. Kati teri ngeri ki omusajja agenda kujja leero akugambe nti ngenda kuwa liyalo bitaano gye mitwalo ng'47 ezaffe ez'e Uganda. Omwana akolera nnusu 85, bw'akwata ebyo ebitaano n'awezezza akakadde kamu nga 300, agenda okulaba bandi baba alinayo akalimiro ke at least nga eke namba basobola ogirima, ate naye ebbanga
na ye miaka jaba amaze mu nyumba y'omuwarabu nga tafuna service ng'omuntu ogenda okulaba nga abalamuse n'agamba owaaye kikyalumu kankole ki kankyetaaseemu ogenda okwejjukiriza nga kimuviiriddemu emize emibi omukazi wa wano ne bwaloota buloosi nti bbaawe yeebaka ku mukozi bannanga ajja ekiro ekyo n'akutemaatema ekiro ekyo kyenyininyima ne bwaloota buloosi ajja ekiro ekyo n'akutemaatema okitegeera ekintu ekyo nate mulimu abaana bo nga bo bamanyi ensonga eyabaleeta bamanyi ekyabaleeta ngera teyeemanyiza bantu bawaka akeera n'akola emirimu gye ne giggwa n'amanya nti bakama bange bazukka ssaawa mukaaga n'akeera ssaawa kumi nabbiri n'akola emirimu gye gyonna ne giggwa n'agenda mu kisenge kye ne yeggalira addamu okuvaayo ng'awulidde nti madaamu akoze eki waali nga teyeemanyiza bantu bonna bonna naye ensobi ebaawo ku baana abasinga omukazi ayinza okutravolinga oba ayinza okubeerako ne waagenze omusajja najja n'akwenyumiriza anyumirizaako ebyekisibwawo biki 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 gwe n'olowooza nti waliwo understanding yezzeewo mufunyemu okutegeeragana ogenda okwejjukiza nga birala bye bikuviiriddemu naffe kennyini nnyini ba driver ne bakulaba bulabi ng'otunuulidde omukozi omutunuddeko bw'oti kiyinza okukugobya kiyinza okukugobya okumutunulako obutunuzi bw'oti teri muntu n'omu akkirizibwa kwegatta mu nsi eno kozzi nga mwajja n'ebipapula ebiraga nti bafumbo ne kundaga muntu yo nga kuliko nti muli bafumbo awo oba osavayivinze nayegamba embeera yaawo yakwekuniza ofa kisiiri paka lw'olidde uganda muganda wange era nga wowulira akayimba kali nti nasigala kasabbuuni yembeera yembe era sabuni tugula muyitirivu nnyo wano emyaka ebiri wegiggwerako akoko kayiseemu buyisi naye nga embeera yosinyangu naye nga yembeera eriwo munnanga the end of the day tulina kwegumya bugumya n'ogumira embeera n'okola waliwo abali obulungi waliwo abali obubi naye nga ffenna kye tulina okumanya nti tetwandibadde bubi singa waliyo omuntu eyakeera ku makya n'agamba nti aa abaana baffe bano abali eno tugende tumanye kyekikola ki kyekibavaako otuuka wano mu butuufu ng'omwana waasula walwaza n'okulwaza nga walwaza gwe ng'omuntu tosobola kwebakamu olumu yiyo teriiko ddirisa teriiko kamooli kuliko luggi lwokka eno esijolaba muganda wange erwaza okulwaza kwennyini nnyini nnyini eno ensi toyinza giberamu nga tekuli s tosobola kuyimirira wabwedakiika kkumi naye singa waliwo bannaye aba wabeeyo omuzira kisoomu asobola okugamba nti omanyi ngenze kuyamba bannayuganda nga bwe bayita kampuni ne baziyita ne bazigamba mujje tubawe ediiru mutwale bannayuganda bekolemu omulimbagambe tugende tulabe abantu bano be twasindika ate baba bazze bave mu kugenda eri mu zoofiisi z'abawarabu obbanywesa bukyayi obboogeza oluwarabu obboogeza oluzungu olutaliimu magezi bagende balabe abaana bennyini nnyini gye basula basabe okulaba abakozi bennyini nnyini abaana babatwala waliwo abantu abajja wano tetugambye nti tebajjaawo waliwo abantu abajja wano naye we bajja bakoma eri mu zoofiisi ne batuula eyo ne bagamba kundi yabadde Saudi Arabia yalabye buli muntu akola bulungi talina muntu n'omu gw'alabye bamutuuziza muofiisi gwe yalabye najja n'atandika kuwaayiriza nti yamulabye naye nga talina na gwe yalabye bw'aba alabye ku mukozi kati bayinza kukubira nga ffe abavuga abakolera mu famiry ez'ebbeeyi ez'abagagga ne bakubuuza oli ludda wa nti olina mmotoka kika kinti bweti janguko ku kampuni n'oyitawo bagenda okulaba gaya lese class benzi omwana waffe avuga emmotoka Museveni gy'atannaggula zino Brian White z'agula e Uganda ne balaba munnayuganda gy'agivuga ne beekubisaamu abo ebifaananyi ne bagaa twalabye bannayuganda bali bulungi naye muganda wange emmotoka eyo ne bagikutuuzaamu okumala wiiki emu oyinza okwewa obutwa bayinza okukutuma ne bakutuma ne layita nga bagikutumye nga Masaka kibinyo bannaye byebyomuganda wange batuyambe buyambi batuyambe ffe abalenzi twandigumye naye abaana ab'obuwala bange
embera je bali mu bintu abana abogwala batusindikeyo n'omuntu omu at least asobola okugenda mu makomera muno akole ku mpapula z'abaana abaana babeera wano nga gavumenti ebamalirize ya wano naye nga baagala omuntu waabwe ajje agamba abantu bange mubampakoleki mbatwale ali yo kwe bakubira simu agamba nze bye mwogera sibimanyi actually bwe kiba kisoboka nga ku inboxingira enamba z'abaana abali enamba z'essimu abaana abali ku deportation center zimpe kubanga ngeri gye kuliko kuno minister ogenda zimpa kubanga ngena muku nyanyu muganda wange ngena muyisa mubinyo kanji kusindikira kanji wandike wano wenyini nyini sawa zino bwo mukubira katikati mwali osobola kuogera na yeno kinkolire ko jinsindike muyini ku mbada ngenda jiwandika wano wenyini nyini nyini naika nyini minister naika nyini baba sobola ajikubeko Eji wandi kawo njipininge. Linda ko kati ninyo. Kubanga embeera kati tugenda jikiriza. Kugaye kazi ze mpozi za duke naye ku hali. Kwali kubanga pereza. Ate naboka nyini nyini boba kubira bayinza no ku playingira audio ze ba recording ze nga bogera ne nono simanya ambassador wa wana abera wano. Okakaze nti buli kye nkugambye. Tekubadde ko yadde ekyobulimba n'ekimu wano tetulinawo muntu yadde n'omu abyoyogedde abantu bwedda bali wano bakulabeera abantu bonna bagambye nti goyogedde ge mazima amatuufu gennyini enamba gimpandiikirawo yino ndi mugiwandiika abadde ku ssimu yange eno endala Banange buli ali ku page eno sharinga nga tulwanira baganda baffe abali mu nsi eza Middle East abantu baffe batulugunyizibwa abantu baffe babonaabona enamba ngirabye ekanji pini ngiwona oyo minisita agirabye enamba iya bali ku kati kati osobola okubakubira ne bakubulira embeera gye bali mu ojo kakasa nti bannaye tuli bubi nnyo tubakubire amina tweyanza nnyo aganda foyo bire ayogedde bulungi ensonga agizeeyo bulungi nnyo atuse notuga anti mbutufu ekiri eri maziga mennyini maziga gakaba bukabi abana baffe bayita mu mbeerenzi abaana baffe babonyebonye minister oli kuno ku page byonna bigenda maaso biraba enamba iyo tujikuteba jikuteredde kokwo eyabaana baffe bali mu kubona abona abaana baffe bali mu kubona abona abaana bave Uganda abaana bave Uganda olwokuba nti waliyo unemployment nebasalawo bagende banoonye ejjamba essente ze bakola bazireetaka Onale baruta maguzi na ngambye nkulabye ku oli wano. Onale baruta maguzi mutu yambe ko ku nsonge no. Onale bonsereko. Onale bo Fred Mukasambide mutu yambe ku nsonge eno. Abana baffe bali bubi amazima gakatona muguru. Baka aba babona abona. Omwana abera mu kiyumba ne bamutulugunya. Omwana bona amukwana bwakiriza tabu. Bwagana tabu. Bwakiriza tabu. Kati uyo omuganda afa tugambye nti embeera gye bali muwali. Sabuni yabe imirira. Agambye fe sabuni wano ya atwe imirira. Chofona mwana afude musiza aba wala bunga akomye we Uganda. Mchala wego ya leka wo. Wakomye wo laba njubu tagula wo. Naina neiba wangi. Bawero ya musiza aba wala bunga akomye wo. Elafu tuwa itu tidenze na kubira aba polisa wo. Nema ganti abantibabanga bafiride mnyumba. Ngenjute gulwa. Katono ya yonge dokumpe nsonga wache nju ya lite gulwa. Nga tebafuruma olwokuba nti omwana oli embeera gy'abaabaddemu ebanzibu nnyo nga yakunyigirizibwa mu bulamu bw'ensi eno tulina bye tulina okubeera nga bituyamba mu bulamu ekyo kya bulamu naye n'obeera omuntu ng'omutulugunya omuntu n'abeera mu mbeera nga yakukaba bukaabi eyo embeera tetugenda kugikkiriza kampita abantu baffe mwogere kambayite mwenna mwogere naye eyo embeera ey'okutulugunya abantu baffe tugikooye kugeye mukwano gwange nalaba enju teyiggulwa nze yakubira poliisi nti bannaye abantu obanga bano bafiiridde mu nnyumba Bwe nakonkona bwe tingendo kulira ng'omusajja awuuna ne mmanya nti balamu. Ne bambi musajja watona engeri gy'aba akomyewo ng'ejjakiriza alina lingi kati omuntu n'omukuumira mbu wambe bwe butyo. Bali musajja to engeri gy'yali yakadda ng'ejjakiriza lingi yagamba nti enju oba leero tusibamu nsibe tugisiibemu. It's part of life mbabulira mazima. Eyo part of life omuntu kasita omujjako embeera eyo mbi kati baŋŋambye nti e China basalako abantu obuntu ne bawubajjako nti abannayuganda beekulira bulungi nnyo kati bakujjako akako omu China n'agenda nako kati eyo embeera bw'etyo bane tuyinza okugikkiriza
tusobola kukiriza kojomugezi nsanyu sokula ba mulama guno mukuru nyoko kojomugezi na yagenda guko atamu encha guno mulama tugenda guko le wiki namba tugenda kolo mulama guno e wiki namba nga tuluwandira abana bafa bali mu nsi za Buwarabu tugenda kolo mulama guno e wiki namba ntegedde kati ekintu kikulu kitabukidde ddala guno mulama tugenda guko le wiki namba sigwa kusaga abantu bafa bali mbuwambe bana bafa batulugunyizibwa bana bafa Abawarabu babakuba babatta ne babasula wansi atene bekwasa mbu yabadde awuga n'alemererwa ngate bo benyini bebasudde wansi njagala nnyo kuleta bakyala leero kandete bakyala bokka leero kojja omugezi mulama guno manye enkyogenda gutambulirako kojja omugezi guno mulama kojja omugezi enkyagenda kuba kuwano kusegirinya mu defense page kojja omugezi oyagenda tematema guno mulama gwennyini tugenda gukwatako wiki namba Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu notes zo zitekinze wano abaana bano bakuwagira nnyo bali mu nsi z'Abawarabu batulugunyizibwa eddoboozi lyoddene nnyo Honorable Lutamaguzi wabaleese ensonga ng'ogisekendinga mulama guno agugendamu abaagala okwogera wabadde mba inviting awo mungambe mba inviting awo njagala abantu baffe boogere ne bwetuneebaka ku musanvu olwaleero kasate ntegedde nti minisita oŋŋambye wano kwoli nendabako n'abaka paliament nga kwe bali bokye bali mukola bateekinga notes bawulira amaziga gammwe bawulira emiranga gyammwe abaana bali mu nsi z'Abawarabu bwe bayimirizaawo ekonomi y'eggwanga Uganda kubanga be bangi bana bali mu nsi z'Abazungu eno olw'okuba visa zaayo nzibu batono naye abaana bali mu nsi z'Abuwarabu bangi nnyo be bayimirizaawo ekonomi y'eggwanga Uganda tosobola kukama ante nga togiwa biwata tosobola oyinza okukama ente gy'otaba biwata mwannyinaze nsanyusa okulaba kale ssebo nange nsanyusa okulaba ssebo kale mukwano amannya gange nze speciosa ne wagaba ndi wane Jordan Omani amin amaani mu Jordan kakati nze kennyini nze ndi kadaama wanino tugenda ne tusayininga contract zaffe ne batugamba nti osayininze contract ogenda kufuna day off ogenda kufuna resting time ogenda kufuna breakfast lunch and supper naye ebimu tubireka wetusayiningidde abasajja n'abakazi bano batunona ku office n'akuvuga kilomita z'otomanyi ekitegeera n'akutwala n'akuyingiza mu nyumba gw'olaba mwambuka bwambusi mu lift nzayogera wano mazeewo omwaka mulamba naye sifulumaku wabweru wali ekitegeera awo wabweru nnengera bulengezi motoka bw'aba afuluma aleka nzigaliddemu bambi owulira kakati nfunye chance leero ngenda byogera byonna ne gavumenti yaffe daladala ne mututeeseza tufune obusente obutonotono obwo kubaana abantu engeri gye batuyisaamu kusinziira ku mawanga amalala konalebo njagala nkubuulire abalala baabateeseza bafuna bina naye abannayuganda ffe tusinga okufuna sente entono emirimu gye tukola waneeno mirimu miyitirivu nnyo n'okola okuva ku makya bakulambuza ennyumba nga wakatuuka wano ennyumba nkugereze nga akyoba nkugereze nga Grand Imperial Hotel Kampala bano abasajja bazimba owulira ne bakulambuza oba wakafuluma wabweru nga waliyo emmotoka nnya olina okuzoozanga nze nali manya e Uganda abakazi tebooza mmotoka naye njoza emmotoka nze owulira oba wakayingira mu kisenge nga mulimu omuzeeyi atamanyi kweyambaza ngoye bw'aba si muzeeyi nga zolo bw'aba si zolo nga mulalu olina okumulabirira otaddeko emirimu egyo gyonna ekitegeera bwe baba bagenda balika bakusibiddemu wandiraba owa neiba nze nina wano ffe tuli ku gurawundi esooka waliwo neiba wange muna Uganda naye nkugambe nti mumanyi simulaba tetweraba tetuyinanga gye tweyamba ne bwakubira simu nti ndi wano wabweru tofuluma tebakukkiriza
teba kukiriza chirunji nyono ita bakadama. Ila wande badengo ita o bakadama. Iba kubuli embeleja kukira mweno. Iba singo kuetaga. Nati kati minister uno kuali. Minister kuali. Kakutuwa haba kuali. Nkugambi enti tusaini inga antitu ino kufune ebintu ebyo. Na yebi mtu visitibideka we tusaini ingi. Denza kubuli randi wano. Amani mojodani. Jengkulira mazeo umaka gumulamba wano. Na isi fulumako wali wabweru. Bambi mkazi watu. Ila. Neva zaba freedom fighter ba fimu abe wa yone mturuani rila mwe bali nyomo mwe bali rila. Eromulama kuna kugenda kudamu na incha kujomugezi ne musajja mturuani zuwa dembe incha agenda kubako. Kuna mulama tugenda kutambuza wiki namba. Tugenda kuinvitinga minister Samu kutesa netu jamu invitinga wano nyino muleta. Ngena munonya. Ngena muga neda sebo. Oyo Samu kutesa oyo minister wa gundi. Wa foreign affairs. Aino kuwani daba na bafe. Na nyino mu invitinga wano. Atemu kunye, paka, ngachibusi. Kakati nechirala, chemba denja karo kugamba, nkugambi ya imiri mweje jona jetukora. Netuwe sange nungatuna wa Filipaini, tuina wa Nigeria, na inga wa Uganda fetu nyigiri ziwane wa kusosola, okuva kuchikopo chonyo eramu. Nze nina wana kabaketi, chikopo echange mwenchiterika, nebwe kaba katauro kukuteko taka kuatako. Kuchitegira. Na yetu netuguma, netubera nabu. Oruembere rie wafe. Kati nze Uganda nzire yonkole yochi. Ostegera. Oruembere rie wafe Uganda. No gumira mumbere neri wano. No gamba kangume. Sina chakola. Ostegera. Tunyigirizibwa mu bulindiri. Fetuje emirundi ebiri nga amanda. Tujire wafe ne tujira neno. Ambi. Ostegera. Embere yona uri omwami ajinyonyode. Iyo kubera kati nze ndi mukyala. Uchitegira. Omuchara mutufu yenyina ino kubira na umusajja. Na yebio tuwa bideka kuchisaa wentebe. Echo wachita. Wetu watu jeno. Echo na chita. Nenchivako. Uchitegira. Ila mjeba za katondanti wendi. Na heba nange mbela jama guno. Tulibubi. Atenu katinze wachiti mfuna. Chansi, nenjogera kusimu, oba nembera kusimu waneno, nenjogera. Na inga wali huo mana ya tuka wano mnyumba, gatibamu kiliza na kuata simu hiyo. Gatibamu kiliza. Hizanze neba za katonda. La, I'm speaking with my friend hon. My friend. Okay. Now, chengugamba. Wali huo mtu hata simu. Ya mkama wange. Anti ya uli jengu yogira katia zemi sinde bambi. Sorry. Na ngamba nji teba agala abata ya gala kukula bambu kwa kumulimu mwanyina ze munange banyo kugo bate kumulimu na yeye nji ntaina dabu na mwanyina ateka tunakulachi MP tunakulachi na kwenye tuje nilindi tetu ina chakola na yenga abana bagume na yenga embera jetulimu mbinyo na mweke njini tuweba zokuvayo na mwela waya marobozi gamwe na mutuluani dida abobe njini ba MPs ba feba minister ba banga webalika balaveche tuita muna enja kala kubulira abana bali wano makomera banange Jordan wano abana bali mukomera ate wogende reyo nga mugenze kola medico ba mwesanze ku office womanyira nti abana Uganda tulibanja abali wano tulibanji nyo Atene bateka kukutuga ambanti fe. Baisi zi chitesa. Chabwe fabali mawanga gano tuliyo kuruwa fe. Esente zetu kwa rawa notuziteka wa. Zenja kata kubulira mwaka ngumazi wano mwezi kwa atanga kusente za wano. Mwakama wange baba genda kunsasura ngamba. Mpe rinya mwe ino kusindika sente zo. Nzisindika Uganda. Sizi kwa atanga ku. Nzisindika waka. Nitegira. Na eno ulilo mtu nafaye na kukamati ya mabaliyo baliyo kuruwawe. Tuyina passport ya Gamba Republic of Uganda. Teriko Kingdom of Jordan. That's true. Teriko Kingdom of Jordan. Neka dijeni na wano nino ugendo kujiru ni uinga. Kubango mwaka guwe deko. Chitegera. Chitegeza ntisiri wawano. Nino kude Uganda. Kati motufeko tuliba ntuba Uganda. Yo Uganda. Nsi ya fe. Tutu. Juja tuke chisea tuda. Tukenda kuda. Debatu warning. Atipa gendo tulinda.
Ah, teri agenda balinda kubanga kino bulamu bwamwe mulwanirira. Kakati hona mbadde njagala kugamba ki omusaala gwaffe. Omusaala gwaffe batuwa sente ntono nnyo okusinziira ku mirimu gye tukola batuteeseza sente ntono. Tukola nusu bibiri. Aba gavumenti yaffe yatuula mu palamenti yaffe yagwa olubege ne baliyisa nti ffe bakadama abava e Uganda tulina okukolera nusu bibiri naye nga Filipine omwana Omufiripine ajja wano okukola akolerera nusu bina ne mwesanga nga bosi wamwe y'omu abasasula y'omu naye oli amuwa bibiri gwakuwa bina oli amuwa bina gwe n'akuwa ebibiri okitegeera nze ne kyannumiriza nnyo ne ntuuka okugamba nti ne complaininga mu WhatsApp group yange jennimu abana ne bangamba ah tofaayo government yaffe bwetu bwe yatuteeseza ne ngamba sente zange zenkola wano tuzitwala Nairobi e Kenya oba nzitwala Tanzania oziweereza waka bambi ziweereza waka naye kati government yaffe yafuuka yakifiiriza buli omu akola kyayagala n'afuniramu wa obulamu bw'abantu ne mubwerabira abaana bali eno bafa abaana bali mu makomera kampo mukisa abalala bateese bambi webali nnyo mwannyinaze oyo mwannyina fenwaga pesio zando zamulabye nga alajana kati ate okutya kwenfunyeemu mwoyo simanyi oba bosa namuona olwaleero kuba bosa amusanze ku simu kati ate nakwera nfunyeemu okutya naye saagala mutye njagala mwogere ebizibu ebibanyiga njagala mwogere ebizibu ebibanyiga guno omulamwa tugenda gukola ewiiki namba kati bijja byonna byonna kyabiwumuzaamu kasobe tuwanire baganda bafa bali mu nsi z'abawarabu baana bano be bayimirizawo ekonomi y'eggwanga uganda lwaki bakaaba lwaki balaajja n'ekisusse nga baminisita weemuli bemupi weemuli minisita asaamu kuteesa ng'oli awo guno omulamwa gugambye ate nze mumanye ebyange bwe tutandika ekintu kino tugenda kyogerako paka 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 ng'abasajja bano basobodde okubaako kye bakola paka kuba ate eno peji temugimanyi tugenda kyo n'enkya naluli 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 naluina uli bagena gatufa narugosa nyisokula mwanyi naze prose ngato ina volume bane narugomo muulira simu yongeza ku volume guno mulamwa tugenda gwogerako paka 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 wiiki namba nga tuwanira baganda baffe abali mu nsi z'abawalabu abakola kubanga abo abaana baagendayo nga bagenze kunoonya kyakulya olw'okuba tulina unemployment mu ggwanga Uganda kyekyabatwala kyekyabatwala mu ggwanga Uganda nga olwe unemployment gye tulina mu nsi yaffe ndowooza nze mumpulira bulungi nze manyi mumpulira nga olwa unemployment eri mu ggwanga Uganda kyekyabatwala ne bagenda eyo banoonye ekyokulya mukira baganda bange n'olwekyo tetuyinza kukkiriza mbeera ebanyigiriza nga weetuli volume ndoozi ekomyewo eyi volume egenze neyange volume lubega ngambi ekomyewo volume yange ndoza kweri n'olwekyo ekyatwala abaana abo kugenda kunoonya kyakulya abaana abo ekyabatwala kugenda kukola abaana abo ekyabatwala olw'okuba tulina n'employment ne bagenda eyo kyetutaagala kisitoopinge be baana baffe okugenda ebweru okukola ekirina okukolebwa kiri kimu ensi yaffe nga Uganda kuteekawo mbeera erabirira abaana baffe nga bali mu nsi ezo ensi nga Kenya zirabirira abantu baazo Abafilipayinizi bangambye nti Omufilipayinizi asobola okukuba n'omuwarabu oluyi naye nga lwaki amukuba oluyi nti olw'okuba ensi ya Filipayinizi efaayo ku muntu ali mu nsi ya buwarabu olw'okuba nti abannayuganda abaffe abantu baffe tebabafaako y'ensonga lwaki abaana bali mu mbeera bw'etyo abaana baffe bali mu mbeera bw'etyo ne batafiibwako tetusobola kukkiriza mbeera eyo tetutagikkiriza bano abaana be bayimirizaawo ekonomi eggwanga lyaffe Uganda bweririrwa abaana bano abali ebweru sente ze bakola tebazirira bweru bazirira waka gye bazireeta tetuyinza kukkiriza mbeera genda bwetyo nga abaana baffe batulugunyizibwa nga wetuli tutuna butunuzi
tuwana konyo, inyo, inyo, inyo. Paka, ngatufu nyobwe nkanya. Paka, ngatufu nyobwe nkanya. Mbabu ulira mazima. Abantu wone mirama jineje, ejiyamba abantu wajiita konze, ngutandise. Mugena kuna angareba nanga, wadaba ngutandise. Enchako jomu geza agena kubako, era kumunama guno gwenyini. Kumunama guno gwenyini. Guno munama katugwe tugendo kukua atako guoka. Chichituruwa nilaba na Uganda banafe. Onalebo chagula nyinkwega iride. Onalebo chagula nyinkwega iride. Abana bana abali munsize bweru bakolo mulimu munene nnyo ngokwatiggo galiddwa tukole naffe naffe chetulina okubasa sulamu kubalwanirira bafune kye bayita conducive environment babere mu mbere nnungi chetulina okubasa sulamu kye kino kubanga erige bali banonya kyakulya bagenda kukola bagenda kukola barabenge gwanga la fe Uganda libako welira abana bano seneze bakola bazileetaka Zesa sura musomesa, zesa sura musawo, government mweje misoro, ejimirizawe gwanga. Singa sente zibali bakora bali bazirireyo. Singo gamanti ya ati tubafako. Ne sente bazirireyo. Lwaki tukamente nga tujiwa bi. Walo kibaita minimum wage. Minimum wage kitegeeza ki. Gwe musala ogwenkomeredde oguyina okusookebwako. Neto tujaga manti omuntu bamuwere zeyo abengo omuddu nga bamutunze butunze yo nga bosi ya sarawone zino companies kati companies zifuna munyo nokusinga omwana abona abolera munju yo muwarabu kubanga omwana abafuna milioni 3 nga company emuwako mitwalo nsanvu bane eye nkola ya bwenkanya nakato nsanyi sokula ba numwa nyo omuntu nga agambe invite me atena jana atayogera Chimpisa bubi nyo. Nolwecho, guno mulama tu, nsababa na ngemo ena. Guno mulama tuino kuguo gerako. Soketu malo kutereza. Mbela, yensi za abu walabu. Tuna malo jitereza. Mugena kula banga. Ate, wada woku kudende. Kubanga, chinoto iza kuchinja wo. Echabantu wa fugende wewe ukura. Kenya, ina abantu musiza abu walabu. Tanzania, ina abantu musiza abu walabu. Ensizo nazo zisi indika abantu musiza abu walabu. Kubanga wali ye mirimu. Na ye ekiletera bana bafoku babonyabonya ekiletera bana bafoku babonyabonya kiri ekintu eki lwa kubanti ensi ya fe Uganda pefa kubana baliyo singensi ya fe Uganda yali efa kubantu abaliyo singensi ya fe Uganda yali efa kubana abali mu nsi za buwalabu ate singa waliwe akalembereza na ye olokuwa bakimanyi tewali akulondola du bakuyanga du olwesonga teri akulondola kati minister wano woli ndoze ebizibu byonna byonna ebyabaana obiwulira babyogera obwedda ona nebosereko woli wano ona nebolutamaguzi wano woli mbega iride mulabe muwulire ebizibu byabaana bibyo babyogera no mutekinge note nsaba bamemba ba parliament omulema guno ekintu kino mukirete aja tinsanyi sokula ba Mwanyinazi. Nkuulira. Kale mkwano nawe je baliko. Nkuulira. Mungina volume. Simanyi lwaki abantu ate kati abagira tebalina volume. Nze nenze ndoza mumpulia. Yeye kaya ina volume. Simanyi ate kati chokwe kivude. Tobanga te volume ya fena yoba jirinyemu.
Volume ya feba nibanga ateba jiri nyemu. Kojomu gezi nsendoza volume yangi kweli. Muno maguno mukuru nnyo gusana luna kululamba nnyo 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 guno mulamwa mukuru nnyo tutwinza na kutula titusobola kukiriza abantu afite kutulugunyiza abana Uganda janati je bare kose kale janati ompulira bulungi ya nkulira kenda maso obanzo mumpulira nkulira bambi nze ndi Omani mm. Naye nga amazima gale nti neyanziza neyanzege programu eno. Mm. Kukoze kikulu nnyo kinene nnyo. Aye tugenda gikola wiki. Abaana. Mm. Abaana babona abona. Omanye ekigambo okubona abona. We nawe aliko obulungi n'ogamba naye Mukama Katonda ddala gavumenti yaffe. Nze kyenganye era ekisinze nnyo okunuma oyo minisita n'avaayo n'agamba nti abaana abali mu nsi oba Omani Kuwait weya tebabamanyi ekintu ekyo kyanuma honorable ate nga ffe we tuyita Kenya wali Ebusia tusasula ssente nga gavumenti ya Museveni poliisi eri awo batulaba bulungi nga bwe tuyingira Kenya nga tusasudde tusasula bulungi okitegeera ne tuyingira Kenya netujja Nairobi netuingira wano Omani tukola sente eranza abana abana Uganda njagala bagamba ensonga tusasuza sente ntono ngaba Filipino babasasuza sente nyingi feza fe tuziweleza waka ate bano abantu kibaluma nnyo naye ngaba Filipino sente zaabwe bagula ebintu bakola shopping Omani shopping sente zaabwe bazispendingira mu zino ensi zaabwe ositegeera naye fe ezafe tuziweleza wakakwanga tuina ebye tukola naye abalala ezawe ezense endala ba India bichibichi ba Filipino ba spending a sente wano baba off naye bera genda off bo musanga muduko inzo gambo ono aina amaka bino byona sopinga byachi okitegeera so yensonge lwati baba wa sente kati nze abana bali Omani wano kyemba gamba bobo manyoli mu nyumba kola 24 ofuna port number agwa makago okoleramu jikube ekifaanani funa enamba ya mukamaawo jiwandiike bw'oba osobola n'amaanya gogafuna gawandiike wandiike enamba yo ey'essimu gy'okozesa wandiike enamba ya agenti we yakusindika okuva e Uganda bw'oba osobola n'okufuna enamba yoyo eyakufuna eyakukonektinga Kenya okuingira Nairobi oba nowo wano Oman biwandiike obeere ne details ezo kisobola nnyo okuyamba omuntu in case of anything okuyamba honorable fe wano Oman tuyambe nnyo abaana ofunamu omutima n'okaaba nze juzi nasanga wano like abaana nga bana benaakasanga nga bali mu bizibu naye babiri mu abo nakwata sente zange naye nange nina abaana mukazi wa bizibu mwana watu naye ninkwata sente nengula tiketi nengamba leka agende omuwala bali bamwita Aisha nga wambale yakola yamalawo omwezi gwa mukaaga mwana tebamusasula na sente abanza bose emyezi musanvu naye ali wano omwezi paka gwa kumi akaaba talia enyumba gyasula temuli AC kugamba omwana we nanaafedinga naye lwakuba bambi yali mu WhatsApp gurupu yange nengamba atebananga omwana akaaba okitegeera nakwata sente zange nemusayira tiketi omwana n'agenda twalina omuwala omulala nga bamwita Daphne yamalawo contract bakama be ne bagamba bagenda musalira gundi tiketi ya two ways addemu asayininge contract bamale bamusayire tiketi if not tebagenda muweereza kati fe wano mu Omani tulwana fe feka ng'abantu kyokka nga gavumenti tuweereza sente zaffe emisoro bagifuna ku sente zaffe gavumenti tuyingirira Kenya nga wali Busia sente zaffe bazifuna ze tukiryalinga okuyingira Busia so n'olwekyo oyo honorable
oba Janet Namukwaya minister oyo ave mu malala abana abanamwe bafa wano abana baba tocharinga wano mu Oman cho kiri beyond naye era naye baza mukama kubanga nensize yagane ntino bamanyi ntino oba Jordan oba Saudi nere kiri Saudi kiri Jordan che kiri wano mu Oman oshitegera So kati awaku, bakoze wochi, bayambye wochi omwana ali mu Saudi, omwana ali Jordan beba manyi, baba bayambye kocho, kitegeeza fena tuli kyekimu. Neyanze neyanze. Webali nnyo mukwano. Ah, webali nnyo mwanyi nafe. Mwenange naba invitinga, atama n'abafisi n'enkya, mbagambye mulama guno kugenda tambula ko gy'omugezi nkya ajja kwako, ajja kumala like nga 3 hours, ng'ayogera ku mulama guno gwokka. Banga guno mulamwa mukuru nnyo mulamwa gulimu abantu bafa okufa omulamwa gulimu abantu bafa okutulugunyizibwa ate banna Uganda ensi endala zirwanye ku bantu baazo lwaki ffe Uganda tetuwana ku bantu baffe lwaki tukamente nga tujiwa biwata lwaki tukamente nga tujiwa biwata lwaki twogera ku miramwa egitalina makulu nga ate waliwo omulamwa ogulina amakulu nga guno omulamwa ogulimu okufulugunya omwana Kakati kumulamwa guno nze ngenda kugogerako kuba badde mu bbanga n'ebizibu bye gulimu Ekisookera ddala tuva e Uganda nga osayinize contract. Ne bagambye ebintu birala. Bw'ofuna obuzibu n'ogezaako okwogera ne kampuni, abantu abo abaakuleeta tebakufiirako ddala. Kuba bo baba bamaze okufuna ssente, baba bakulaba nga kasasiro. Nze kyekisaalisabye gavumenti eyali tukoledde nga ffe abaana abawala abajja okukola biyumba by'abaana abantu. Nti basayini oba network emubuzeeko mwanyina Ferekyo. Network emubuzeeko. Njagala bakadama, njagala baganda baffe bakadama abali mbiyumba, baganda banyina ffe bakadama abali mbiyumba mbaagala nnyo. Bambi mwogere ebizibu bye mulimu bobo tulugunyizi bwango oli munju bakutulugunya enamba y'essimu ng'ogimpa wano ng'ate olutalo ndulwana olutalo nga ndulwana nga tulaba ambasada oyo ali mu nsi eyo ambasada ki mukimanyi nnyina akakisa nti ndi mukulembeze nti ebintu bino kyovala leero ne peni mpise nayo ntekinga notice bwe tuzuula omwana ali mu kiyumba bamutulugunya nga tulwana olutalo omwana oyo ng'ayambibwa tulinamu abaana baffe bali mu kutulugunyizibwa bali mbiyumba gwali mu kiyumba eno ye chansi yokka gy'oyina tugenda kutambuza omulamwa guno wiiki nnamba ye chansi yokka gy'oyina okulanga olwanirirwa oba oli mu kiyumba bakutulugunya ng'otubuulira kuba mulimu abantu baffe baabaggaliramu mu nnyumba tutandika okulwana olutalo abaana baffe tubataase bannaayi baana baffe bafa kale bambi waliwo ng'eto bayita bakadama kale abaana baffe bali ebweru abaana baffe abali ebweru nga bakola mbiyumba musiza abawalabu kuba nange erinnya kadama saagala kulyogera kubanga abaana abo be bayimirizaawo ekonomi mumuyambye eggwanga laffe Uganda okubeera nga libaako we lituuka mumuyambye eggwanga laffe Uganda neweewuunye gavumenti tefangayo yadde olunaku n'olumu Minister of Foreign Affairs abeera wali mu woofiisi kuzinga buzinzi mikono na kusolooza kisaawe ky'entebe ye kyakola kusolooza busolooza ate ng'abaana bano bwe baba bagende sangu batuuka wali entebe ne babangeera abazizza omusango mukyula baganda bange nga n'okuyibatulugunya okuyita entebe si kwa kusaaga kugaba naye mbutuufu amazima gennyini waliwo embeera gy'obeeramu nga nzibu embeera gy'obeeramu nga nzibu mwannyina zaakutuseeko oba lwaki embeera gy'obeeramu nga nzibu mwannyina zeddamu okomewo network egezaako tusumbuwa that's why guno omulamwa tugenda gutambuza wiiki nnamba kino mbabuulira mazima tunaagenda okuguvaamu guno omulamwa
nga tumazo obana bafubalu wanilira. Nga, nga government yefude yo, nga ministro ya lebe yefude yo, ministro ya foreign affairs nge yefude yo, yelai banabate baina chiba koze, mbabu ulira mazima, banabate baina chiba koze. Atenze biange mubimanyi. Biange mubimanyi, nkoma o Uganda, nja kuda yo kupali ya menti nekarakasi, paka angabana bafubalu wanilidua. Nja kuda yo kupali ya menti nekarakasi, ngera wena kolo ulala, mujukira bwe najje Dubai ne masanga mtu rugunyizirwa na bagamba ngenda ku parliament ero lwako mawo natukira ku parliament bwe nakoma wona tukira ku parliament dwachi ekintu nasanga abana bafe nasanga abana bafe Abu Dhabi Arubasha nga abana bafe baliyo bapocha mukomera lya Arubasha mwabali kuno abaji bulungi nyo Arubasha. Bwe nayogera ko ambassador Sebo atina alulalu. Ambassador by then bamuyitanga Florence. By then ambassador bamuyitanga Florence. Alulalu talu. Ne mwano olutalo ne mugamba nti ye bwote bwokoze nti kale kanzire kazabike mipira. Tetusobola kuza twaki bakamente nga tebajiwa biwata. Esende zino zemukole kisingo okunuma muziwereza ka abafilipini ndoza mubawulide baziwereza wabwe a bo bazirire yo mugundi je bali Dubai abali Saudi Arabia boje bazirira mwafuna mu mutima guli ogwe waka mugata akasente katukawereze waka kati government echo na chechi manyi nje akasente mukawereza ka kati wachite bafako. Nolwecho, tuino mukisa, omunama kuno tugenzo guleta, ba emu pibo nane beso kore wene bajia nebe iwa wano, ne minister yinyini, ne minister, sinadla muka tukumula ba, areka alimu kamori katimulira, auli devizi munga bingi nyo na alajia na satira. Auli devizi munga bingi nyo na satira. Ye, ya dalimu kamori, na ye manyinti auli la bulichimu echigena masu. Manyinti auli la bulichimu echigena masu. Kwa sinama kudamu wanumula banga itawo. Sinaba kudamu wano mula banga ayitawo. Noruecho, embera tugenda kujikiriza abantu baffe okubeeranga batulugunyizibwa. Tetugenda kujikiriza. Guno mulamwa tugenda gukwatako paka. Bano bannyinaffe. Bano baganda baffe. Bano bannyinaffe baganda baffe. Ekyabajje Uganda bagende mu nsendala nge Uganda banoonyeza emirimu gibuze. Omwana Uganda anonyo omulimu n'oboya ne bubungwa ku ntumbwe n'agenda mu ofiisi eno ne bamugamba okuwa omulimu tumala kukozesa n'agenda mweno ne bamugamba okuwa omulimu tumala kukozesa n'atambula ofiisi ezizo zonna n'azikoowa nga buli ofiisi bamugamba okuwa omulimu osooka kukola bw'oti kati webyo bimulemerera za option yedi yagenda bweru abafamire ne beesonda ne batuulanga ekika ne beekunganya mwaka ssente ne bagamba nti omwana agende. Ato mwana bw'atuuka eyo gavumenti ate neeta mulondoola kumufaako ate ng'ensi endala Kenya Tanzania Rwanda zirondoola abantu baza abali eyo Uganda siyo naye bakola kye bayita monitoring buli lwa monitoring omuntu abadde agenda omutulugunya atya buli lwa monitoring omuntu abadde agenda okumutulugunya atya n'ata nya nayo omuntu bwabanga tewali amufaako ono amukola kyayagala kubanga tewali amulondola tewali amufaako kyekiresa obuzibu mbabuulira mazima singeze nsabana ze bagendamu bambasada bamonitalinga abaana bamanya nti mu UAE imumani mulimu abaana kuyitanga abaana abo tubeereyo ne meeting eyabana Uganda mu Omani bana Uganda bali mu Omani ne bajja ne bagamba ti webale nyo tuita ambassador nti nze ndi mu kiyumba 215 ti na ye bosu wanga ndi bubi ayagala kunka basanya ate n'abaana be ngokukwe batadde kati ambassador nalondoola ali akozesa o Aisha ali mu kiyumba namba 215 obo kiraba kitegeeza nti ono mwana abadde atulugunyizibwa abata kyatulugunyiziddwa muyina erinnya lye mungambye wano erya Bahati Aisha ndaba mumwogerako nnyo oyo yeegaana nti si agent agamba naye kadama
era dokwa sinafuna muntu asobola muogerako songa njagala nnyo kuleta omuntu Lubega nkuyise Lubega jango tunyonyole mu nsonga eyo kubanga abana baffe batulugunyiziddwa ngataba batulugunya bannayuganda bannaabwe katumulimu abeeyita bakadaama ngate si bakadaama nga ba agenti batunda abaana baffe abo mu nsi z'abawalabu abaana baffe ne babajjamu ensigo omwana munne n'amubalira jangu eno nkufunidde omulimu jangu tukole bw'atuuka eri omwana ne bamuggyamu ensigo bw'atuuka eri omwana ne bamuggyamu ensigo ensigo cwe abaana babajjemu ensigo nze kugaya omwana yangambye eggulo n'ampereza message nanga nsegirinya tiwangi omanyi ekiri ekyayina tyaa ekyayina abakyayina batandise enkola bakwata abana Uganda ne babasalako obuntu bwabwe ne babweteekako kale baneewulira jjukira omuntu gwe bajjeeko akantu akotayinza butafa kitegeeza kufa ne babubajjako abaana ne babusalako ye n'akeeteekako nti obwabwe busirikitu nnyo bwe buti ate baagala basimanye okunyumirwa kakati kye bakola nga bakwata omuna Uganda munga bakamusalako ekyo nakyo baakiŋŋambye omwana gyo yampeereza amaloboozi nanga ntisegirinya kyekiri eno ekyayina gye tuli kyekiri eno bannayuganda bali eno obuntu babu bamukwata ne bamufuna ne bamuteeka ne bamuggyako akantu omukyayina omu n'akatwala ono ye n'afa n'agenda bw'atyo nti bwattunzi nnyo kubanga mujjukire abakyayina abo katonda bwe yali abatonda bigenda mu nyebe mubimanyi naye nga weewuunye afa kufuna kantu ako naye ono gwe bakajjeeko alina okusigala ng'afudde ye afa kufuna kantu ako gwe bakajjeeko alina okusigala ng'afudde n'olwekyo eyo embeera tetuyinza kugikkiriza abantu baffe okubeera nga bafa ekifa mukokko bwe batyo ate gavumenti ebyo ebintu ebimanyi gavumenti ye Uganda naye tefaayo gavumenti ye Uganda ebimanyi ainvaitinga abantu lema nakangezaako kuleeta simanyi lwaki tokonekitinga lema naka ngezaako kuinvaitinga essimu yo neebuukako ndoza woli tewali neetiwaaka kuba guno omulamwa gwammwe mwe mumanyi ebizibu ebisinga obungi taswayi njagala kuleeta bantu bokka nze byemmanyiiko bitono mwe mumanyi ebingi era enkya tugenda kuguddamu ne wiiki ejja tuguddemu era buli ali kuno nkutegeeza sheyalinga lwaki njagala osheyalinge n'enkya omulamwa guno gwennyini tugenda kuguddamu ne paka wiiki namba paka nga eddoboozi lyaffe liwuliddwa ate mba buli alijja kuwulisheyalinga kusheyalinga musheyalinge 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 buli lwosheyalinga information egenda vairo bwe musheyalinze bangi bazuukuse nze bembadde sirabangako na wano nyinza okulaba nga byemupi basonze kubanga musheyalinze bwe musheyalinze bemupi ne basonga ne basonga ne bajja gwe buli ali kuno sheyalinga mu kulwanirira obwenkanya ku baana baffe abali mu nsi z'abawalabu oba mu nsi za Middle East countries kubanga tetuyinze n'embeera gikkiriza abaana baffe bali mu biyumba ebyo bakola butaweera omwana n'abeera mu nju nga tafulumangako bwerwe okumala emyaka ebiri ate nga sente zaakola aziweereza ka ezo kampani ezo nazo zirinako obusungu bungi nnyo abaana baffe kati ze nasanga abawala e Dubai ne bangana nti segirinya kampani yatuleetera okubeera wano ku street nga twetunda twajja batugambye emirimu mirala ogenda otuuka eri nga bagamba nti okukola ofuna 50,000 jjukira olina okufunako sente ez'okupangisa ennyumba naye bw'oyimirira wali ku kkubo ate lw'okola okusinga ng'oyingidde ekiyumba omwana n'awunzika yava e Kampala nga si waakwetunda nga yeetunze nabasanga e Dubai abaana tebaagala ogwo mulimu tebagukola nga bagwagala tewali muntu ayinza kwagala yeetunde tebya ekyakyagala naye busoberwa owunzika erina kyekututtemu ekirala yadde tokkaanya nakyo
saba na bambu ulida naba sanga wali naba nga asagirinya chetu kola chino tetu chagala chetu kola tetu chagala kubanga na mwana boku kwa atakobu kwa singo liku street musango munene nyo neole batu kufumiri ya netuja umanyante chitu goba chasami umwana yambuli ya nanganti ole batu kufumiri ya netuja umanyante chitu goba chasami gutebeleza embele limu kutunyizi wako kuna no ngawe baku atako umusango bagendo kufuna na munene kana niye wayo na gama anti street kanji imiri leko jebali kwa MP kari nawe jebali kwa nini sikulaba laughing nanti mduwembe langa sikulaba wano katibia genda kubuka ko mduwembe anganze wano mtu simulaba ibe genda kubaku katibia abasajia wana network wafuka bayayi wana banga ichiluchi mucho yoko nyo nga batata ganya network kati wano mba simulaba kitegeza abagenda kubuka ebe genda kubuka ko video veko atenga madenya gara tukitambuze bwetu timu mpola mpola ati network ye changide ddala network ya ferero ye changide ddala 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 network etukoze bubi nnyo kumulamu omukulu bwe guti mnamo mkuru wegu tinetu wakate yandi ya chanze. Netu wake tukoze bubi. Ngeza kubali tana yete wachalika tiatuka. Netu waka ye chanze. Chengendo kubasaba. Bukuba nga kukusima kwa mwe. Kubamba denja gana tuguogere kenda lisawe ndala namba. Wangu wabude bonda babuchi ali. Netu waka sima yuru wakile roi yechanze. Atenga bulijon netu waka. Mubintuwe bitali mwinyo makuru te yechanga. Neku nsonge ni nkuru weti. Katimbade mba samanga netu waka po yechanze. Mwereze message. Tandiko kusoma message. Mwereze message ze masoma. Kwanga buenvaka atabala muizo butada. Atenga nisonga tuino kujogira kuru wale ilo nisonga nkuru nyo. Nisonga nkuru nyo. Kumanja gara kujita mwemugire. Netu wakatecha kiliza. Mwereze message njisome. Mwereze message njisome. Andave. Namba demba agala. Mwereze message njisome. Njagala nyomba lete. Njagala nyomba lete. Kubanga zine songa nkuru nyo. Songa nkuru nyo. So kenve konko meobu komi. Sima njina kumanya. Kumulamu mkuru wegu tinetu wakanetu wechangirako. Atenga guno mulamu kitufu alwange tosobola kusindika message ku mulamu anga guno mbademba saba madamu Silvia Somugisha agambye mve konzire mu nkomewo kanve konzire mu nkomewo temuvaako ngenda kuvaako konzire mu nkomewo.